Mbaniriza nnyo nateera mu kitundu kyaffe kino ekirala ekya programu yammwe ŋŋanzi eyitibwa Political Doors. Yenze Kanka Kapita emabega w'omuzindalo gwa TM9 Television okukikutuusaako era nga ndi wamu ne mutabani wa Honorable Major Haji Abdul Nadduli ono nga Honorable Jakana Sulaimani Nadduli. Mbajjukiza nti bulwemba nkola Political Doors ntambula n'omusajja kafulu mu kusomeddwa omusajja ono ayitibwa Haji Biyinzika. Tekyakwetaagisa kubeera mu ggwanga kubanga otereeza emirimu, tekyakwetaagisa kubanga oli wano mu ggwanga, mu abali mu ggwanga n'abali ebweru. Yogerako n'Haji Biyinzika ku namba z'amasimu ezo z'olaba. Haji Biyinzika ono omusajja akulombera edduwa ey'enjawulo. Oba bamwe abalina bimwekwasa nti naggulawo edduuka sifuna baguzi nze ate bandoga, mwe abalina amaka agatagala, ate mwe abalemeddwa okufuna emirimu ebweru nammwe nga babagoba babulako okubazza. Yogerako n'Haji Biyinzika mukwatire wamu edduwa ajja kubeera nga akuyamba. Haji Biyinzika nno bwentambula naye ebiseera ebisinga wano Political Doors mumukubireko. Osobola okwogera naye ku WhatsApp oba osobola omukubira essimu direct ku namba z'amasimu z'olaba ezo. Wonna w'osinzira okulaba vidiyo eno nkuleetedde obubaka obw'enjawulo. Obubaka buno bumpeereddwa bannayuganda abakugu mu byobulamu babayite ba medical expert nga bano amakanda bagasimba mu ggwanga lya Turkey. Bannayuganda bano abakolagana wamu n'amalwaliro agasinga okubeera ag'amaanyi mu ggwanga lya Turkey era nga nabo basawo bampadde obubaka mbuleetere mwenna naddala bannayuganda oba mwenna abali mu East Africa gye musinzira okubanga mulaba vidiyo eno. Bano amakanda bagasimba mu Yen Kent Mahalesi 669 ku street eyokusatu ku gate ey'omukaaga mu Ennyo Istanbul mu ggwanga lya Turkey era nga bakugamba omuntu yene yali yetaaza obujjanjabi obwali mu mawanga ga East Africa tokyetaaga kugenda mu mawanga gye bakusaba bujjanjabi bwa bbeeyi ya waggulu. Bano bannayuganda bakuyambako ne bakuteekerateekera amalwaliro agalimu obujjanjabi obusinga okubeera nga bwa kika kya waggulu kusemazinga wa Europe naddala mu ggwanga lya Turkey. Kaakati mwe baami mwenna bampadde obubaka abakugu bano beegattira mu kampuni yaabwe eyitibwa 7 Union Global. Baŋŋambye nti mu ggwanga lya Turkey prostate cancer tekikyali kizibu. Osobola ogenda mu prostate cancer ne beeyambisa alternative treatments nga tebakututte mu bino ate nywa biki ate kola biki n'osobola okuwonera ddala ekirwadde kya prostate cancer noddamu ne weeyagala. Mwe mwenna abalina abantu be baayira asidi basobola okubayambako ne bamugjawa ne bamutwala Turkey n'afuna obujjanjabi obuli ku muwendo ogwa wansi ddala olwo ne bamukolako plastic surgery. Abalwadde b'emitima, mwe abalwadde ba kidneys, abalina acute diabetes, namwe abalina abantu abalwadde oba omwana omulwadde wa leukemia, amalwaliro ettake gye gali ge basobola okutwalamu n'ofuna obujjanjabi obw'ekika ekyawaggulu ng'oyise mu ba 7 Union Global. Abakyala, omukyala yakulira kampuni eno, omukyala Munnayuganda yagikulira, ampadde akamanka bawe nti obutazaala oba kiyite infertility tekikyali kizibu eri abasawo b'omu Turkey. Basobola okukozesa alternative treatment, bwe gye bayita IVF alternative treatment, naawe n'osobola okufuna ku ssanyu ly'omwana. Kakati mbakubiriza ku namba z'amasimu z'olaba awo osobola okwogera n'aba 7 Union Global abasimbye amakanda mu Turkey n'obabuuza nti munnyamba mutya okuva mu ggwanga lino ne munteekerateekera ne mundabirira okuva lwe nzigize mu ggwanga eryo nga mwe munteeketeekedde ate n'enkomawo nga sifunye buzibu. Njagala obbakuba akaama nti aba 7 Union Global abakulira bano bannayuganda batuuze b'omu Turkey balina medical insurance. Medical insurance ezo bazeeyambisa okubanga bakufunira obujjanjabi obukendeezeeko mu bbeeyi singa buno bumbadde mufuna ate ng'eggwanga lyammwe terisobola kubanga lijjanjaba bintu ebyo. Kati mbakubiriza yogerako n'aba 7 Union Global ate naddala bonna yogera ku simu eyo ojja kufuna mukyala musobole okufuna obujjanjabi eri abantu be mwogera nabo olulimi lwe lumu ng'ate basobola okubafunira obujjanjabi bwonna obusinga okubeera obw'amaanyi mu nsi yonna be ba 7 Union Global. Amazima akaseera konna Jakana tumukozesa wano okusobola okumuggyako amagezi ag'ensigo ku nsonga ez'enjawulo. Gamba engeri gy'ali omusajja omuyivu ate omusajja ali exposed n'ekisinga obukulu byonna okuva mu maka aga Honorable Major Haji Abdul Nadduli nti eyo y'ensulo y'amagezi ag'ensigo wagaliko ebyafaayo Ssaako ffe bituwanuuza obuwanuuza ye nga yabirabako Jakana Sulaiman Nadduli mutabani wa Lutabaalo. Kaakati
tubebaza nnyo abalaba programu yaffe yayita bwe twali tukuba tooki mu parliament emyaka 10 gyemaze nga eri ebukadde wano muli neggwanga era amagezi ge twajja ku Sulaiman Nadduli twagenda okuteekako ku minzaani okuweewa empulunguse ku mulamwa twagenda okulanga parliament yalibanga tebadde ya mulamwa n'akamu eri muntu wa bulijjo ngeri yakyetwala nakyonoona nsimbi n'oluusi ebivaayo nga tebinga binyigiriza omuntu wa bulijjo so tubeebaza nnyo olwaleero tuzze okukwata ku ggwanga Buganda Jakana Nadduli is a monarchist tuzze okutunuulira kabaka waffe ow'ebweru ndowooza bwekityo era bwe kyogerwa ye y'anampabula tutunuulidde ebbanga lya myaka 8 nga Katikkiro Peter Mayiga Charles aweereza obwakabaka bw'e Buganda. Njagala okujja okufuna amagezi ku Jakana Nadduli nga bwe tutunuulira eggwanga Uganda lyali baddewa mu myaka 3 emeka Museveni gyaludde ku bukulembeze oba gyawangaliddeko ate twagala mu ngeri y'okuba nti tuli Buganda okutunuulira kingdom yaffe etambudde etya ekulaakulanye etya newankwadde wabeerawo ebyekwaso ku ggwanga eddene n'ebitatuukiridde naye tuwalina okubeerawo nti charity begins at home empisa ziva wano wennyini n'obukozi bwali badde buva wano kakati twagala mu topiki y'olunaku olwaleero mu mulamwa gw'olunaku olwaleero nzize kubuuza Honorable Jakana Nadduli ku ngeri ki gy'alaba mu Buganda gyebukadde gyeteredde gyekulaakulanye oba gyesembezeddwa oba gyeremedde emabega mu myaka 8 egy'obuweereza bwa Katikkiro aliko ebisanja ebibiri Charles Peter Mayiga nga tuteekateeka omusiibula ebisanja bino kubanga biggwako ebisanja bino ye njagala okutegeera obuweereza bw'ebisanja mu ggwanga Buganda obuweereza bw'ebisanja naye nja kutandika nga mubuuza topiki y'olwaleero ku ekyo kye tutunuulidde nja kutandika nga mubuuza ku bwa Katikkiro buno Jakana ozze n'otunnyonnyola ku bintu bya Buganda ozze n'otunnyonnyola ku nsonga ez'enjawulo mu Buganda kansooke ntegeere ensibuko y'obwakatikkiro mu ggwanga Buganda n'atamanyi kuba kubeerako ne bannaffe ab'amawanga amalala nga twogera ku Buganda bategeere ekigambo Katikkiro mu Buganda kitegeeza ki ndowooza tunaasimbulizaawo tulyoke tugende ku myaka 8 egya Katikkiro Charles Peter Mayiga sebo obwakatikkiro butandika ddi bubeerawo butya era bwa muganyulo ki mu ggwanga lyaffe Buganda bannati M.o wamu ne banna channels za YouTube ne bannaffe abali mu ggwanga Uganda n'abasigalidde abali mu mawanga g'abaddugavu agagwa mu luse lwa ensi 54 ezikola ekigambo olukalu lwa Afrika njagala okubategeeza nti ebbanga lyonna tuzze tuwa ebyokulabirako n'ebyokuyigirako bingi naye nga bye tubannyonnyola omu akitwala nti kipya mu maaso ge era ayiga kiige abala tukitwala nti kubajjukiza kubanga ebintu babeera babimanyi ate amagezi tegaba g'omu ebbanga lyonna nkibategeeza nti omugezi tabeerayo omu era His Excellency the President bweyafulumya kuffe ku lisiti nabuuza ekibuuzo kino nti ddala bw'ajjawo Jakana Nadduli ne kitaawe n'abasigalidde mu Buganda nga bazze bafa yategekera nga amanyi nti abagezi agenda kuba abamazeeyo kubanga bazze batutta abazungu ne bannaffe mu ntalo Nobote yatta Amini yatta buli mukulembeze zatta Abaganda naye tekyagana ate butegeevu kusigala nga buprevailinga nti weebuli nabwe kityo nja kubategeeza ebigambo bino nti nze kubibategeeza mu ndaba eya Jakana Nadduli mu ntegeera ye so naawe oyina entegeera eyiyo gy'oyinza okukenkyanoga nti ngisigazza oba njagadde mpitire ku mukutu gwa TM11 gye nnyonnyole clarification nga bwe tubeera mu parliament unaga nti point of order point of information an addition naawe oli waddembe mu TMO okakasa nti osobola kifula mu nkola y'emu n'ogattako ettofaali eriryo si mu kuvumagana unless wa wekigwanidde kubanga waliwo omuntu ajja n'aleyolesa obugwagwa nga Bible yagezaako okunnyonnyola omugwagwa yaliwa muteekemu eyo levu ey'obugwagwa omugambe nti wooli si watuufu ekibuuzo ky'obuuziza ekikwatagana ku bwakatikkiro mu bwakabaka bw'e Buganda kitandikira ddala mu mwaka 2002 ku Ssekabaka Kintu naye ate emabega wa Ssekabaka Kintu nannyonnyola nti waliyo bakabaka bangi era wasaba okuba ntujja kuboogerako naye ekigambo ky'obwakatikkiro okusinga okubukala kyava mu ntabiro y'ebika 6 bino okuba nti weebiri mu bwakabaka bw'e Buganda ebitwogerako ebbanga lyonna omugwa ekika ky'endiga ekyenjovu emmamba eya nankere ekika bingi biri 6 binnansangwa era wano wenjagala okukolera
clarification ku bantu abamu bwe nakola ku episode eri gye twakubiramu Gashumba. Most of them bagambanga nti mbadde n'Abaganda bagamba nti mwava Cameroon mujje muddeyo mbawe ensonga 3 mpulira nammwe mudde mu ntegere ya buli gyetegerekeka. Bwe tubanga ddala trace yaffe yali eva Cameroon kyali badde kiraga nti ne Buganda bwe twogera olulimi lukwatagana ne Cameroon Cameroon mpulira naye ne bwotunula ebigambo bya Buganda byonna okubyetwala temuli mu kigambo kyonna kigwa Cameroon ekyo kimu. Jakana kankutegere bulungi abantu bagamba Abaganda baava wa kintu yajja era nga batresinga okujja kwaffe okutambula nti twava Cameroon si kituufu. Bugwagwa bwa kutegera byafaayo ekyo nga kibatusomesa bw'otunuulira Mansa Musa mu mwaka 2023 bwe yafusituka okuva eri mu Cameroon agenda okukola hijja ate wano mu mwaka 2022 yali badde ate agamba nti tukola tracing ajja Buganda mpulira naye bwe bagenda okukola hijja ate baavaayo ne baddayo e Cameroon Mansa Musa oba ontegeera bulungi kaakati bwe kibanga Mansa Musa agezaako okutambula n'agenda akola hijja nadda n'abanga ati yasibira wano kiba kitegeeza nti teetere yeri yali gyeri n'ekintu wano yali mu mwaka 2022 olwedde nga tulina endagaano zaffe ze tukola ez'ebika 62 baaliko n'aleeta n'ebika ebisigalidde tugattako ekigambo ky'Obwakatikkiro bwe kyasinga okubukalira nga tuwa ensonga kabaka agenda kutambula atya anaava atya mu lulyo lw'Obwakabaka bwe Buganda anaabuna atya Obuganda bwe baayisiza amateeka agamba nti Ssaabasajja Kabaka kintu tukusaba nti ojja kweddanga muziro gwa nnyoko kabaka yenna anaakuvaamu Obwakabaka buno busobole okugabana ku bika oba ebika bigabane ku Bwakabaka okutwala ku Nnamulongo kugamba buli bika bifuukeko kabaka yes bisobole okuvaamu kabaka omukyala gwawasizza omwana gwaza yedda muziro gwa nnyina ogwo kaakati mu mbeera eyo batondawo ebintu byali kumpi 40 mu kuzimba Obwakabaka obupya kubanga kintu yajja n'ebika ebyo byali ebika 12 okubigatta ku bika 6 ne biwera ebika 18 we tuzze tutambulira mu bika ebyo ebbanga lyonna okuva mu bika 62 ne bakabaka abali emega wa kintu kale nno nabwe ekyo nti ekigambo Buganda bw'otunulira amawanga gonna agatwetoolodde kati nga bw'onoolaba nti abantu bagendanga ebbamu era bwe tukyogerako mu byafaayo Abaganda bangi baava wano nga batwala ebbamu okulwana bbama n'ekyusa erinnya olwaliro gye twogerako gye tuyita Miami naye bw'otunuulira ensi ezisigadde zizze zikyusa amannya ever since ekigambo Buganda kyasigala kiri Buganda singa twava Cameroon ekigambo Buganda twali badde nayo gyekiri naye tekiriiyo. History omutuufu yaliwa. History omutuufu Buganda is a native ekiyita aborigine Katonda gye yassa mu ggwanga eriri wakati wano mu ssemakati w'ekigambo Uganda kye baakola era tekiyinza keera nkino batulaga trace nti bava Gindi wabula Muzungu we yajja wano mu mwaka 1862 Speak and Grant bali bamaze okwetula amawanga gali amalala ne baga nti naye enkwatagana yamwe n'obutegeevu buno tugamba nti mufaanaganamu abali e Cameroon oba kiteeberezebwa nti muyinza okuba nti gye mwava naye ebitabo ebyaddako byalaga nti centrally tewaliwo nsonga yonna etugatta ku bantu b'e Cameroon kwegamba Abazungu mu description yaabwe ate ekyokubiri yaffe singa twali tuva Cameroon twalizze n'Obusiraamu kubanga eri bwaliyo dda olyo tuuka okugenda okukola hijja mu mwaka gwe mbategeezezza kyali badde kiraga nti ne Buganda Obusiraamu weebuli naye wano Obusiraamu bugenza otutuuka wano Omusiraamu asoose okutuuka wano azze wano Sin bin Amiri mwaka 1904 ne bagenda n'omuggulamu oluguudo wali eri n'omuzikiti mu Nakasero 1848 Sin bin Amiri Road ku Ntebe Road waliire Nakasero naye abasigadde baali bamperezaako ano gwe bayita erinnya nno lingenze ko so mu comment baali munteerako naye ate gwe baali boogerako yali muyindi teyali mu Warabu nti yajja n'Obusiraamu kakati njagala kibategeeza kino nti abomuddamu okwogera ku nsonga egamba nti twava Cameroon mujja kujja mbasomese ku byafaayo byukire bulungi bigezeeko okuba bukala kati ensonga y'Obwakatikkiro tuddayo okutunuulira mu mwaka 2002 ensonga twagenda mu nsonga kumpi 95 ezaali zigatta abamawanga bali kintu ge byajja nabo okugatta ku bika bino 6 twatuula n'okubaako omuweereza gwe bayita Katikkiro naye ekigambo Katikkiro mu budde buli si bwe baali bakiyita bali bakiyita batya bali bamuyita Sserugonda
Sserugonda. Yes. Olukumu ebibiri. Olukumu ebibiri. Kizize kikyuka bukyusi si Katikkiro lulimi lupya. Yes. Era bw'osoma bitabo biri n'endagaano ezaakola mu budde buli n'ekintu. Ezaawandiikibwa mu essence. Ekitabo ekyo kyawandiikibwa Speak and Grant. Ababiri ne bassaako emikono mu kuwaayo kw'ebyafaayo byabwe nga batuuse wano. Ekyali kinnyonnyola ku bintu ebyo mu mwaka olukumu ebibiri. Twali tulina ki essence ki eyali egatta ebika ebyo. Kuba bajja no baabuuza muli ebika bimeka. Ne bannyonnyola mu mpandiika yaabwe. Ekyokubiri njagala abantu bano bakitegeere bulungi. Buganda being in the central kyali kiwa amakulu mayitirivu nnyo. Era empisa z'eggwanga lyonna bwe batuuseko nga bali mu central. Bwe bataba babi nnyo ate baba balungi ddala. N'oba wetodde mu mawanga ga Europe gonna. Kubanga eggwanga eri mu central kitegeeza nti lirina okukomaakoma n'okugatta abalala abalyetooloddeko. Kale Sserugonda kyava mabega okujja nga kiwansigama okutuuka ku kigambo nti Katikkiro. Kivudde ku Kabaka kintu. Omulimo gwa Sserugonda ebiseera ebyo gwali ki? Era Sserugonda kuba mu bigere bya Ssaabasajja Kabaka waatali. Era yatumibwanga emirimu mingi mu bika ebyenjawulo. Naye hayira kezizza zikyuka olwa bakabaka n'ensobi bwe zizze tutambula nga bamenya ebigambo ebyo ne bajja bikutula ne babanga batunuulidde emigozo bano bijja kitunula naga nti naye Katikkiro obuyinza buno tubumuggyeko tumusse wano. Bizirwa repercussion ezibadde zirimu nti Bakatikkiro abangi bayagalanga Ssaabasajja Kabaka, Bakatikkiro battanga abalangira n'abambejja olwa interests zaabwe. Kale bingi bizze bituuka ne bibanga babikyosa olw'empeereza n'ebikolwa. Kati Basserugonda abo bajja ne batuuka mu mwaka gwa 1900 olwereere nga kimaze okukyukisibwa okubanga kituuse mu Bwakatikkiro. Kubanga ekigambo Katikkiro kitegeeza obuweereza, obusigire. Obuweereza obutali bubwo. Obwazike, obusigire. Butereevu. Nkutegedde bulungi. Yes. So nabwe ekiti eky'Obwakatikkiro gye kivudde wala mu mwaka 2000 nga tukijja mu bwa Sserugonda mpaka twatuka mu kigambo Obwakatikkiro. Olwaleero Peter Charles Mayiga waali oba omulembe omutebi okuva mu mwaka 1993 okuva twaddizibwawo Obwakabaka bwe tuzze tutambula. Kale olwaleero tugenda kumenya ku nsonga ezo okutunuulira. Buganda mu myaka 28 gino nga tunnatunula Mayiga mu myaka gy'omunaana bo bali tulina kye tugasse. Wawe twabulira era kiganyi ku lwaki nga sinnabagendayo Jakana njagala okubuuza ku Bwakatikkiro evolution n'engeri gye buzze bwetonda okuba gye buzze bukyusibwa olw'ensobi olw'obwagazi bw'ababikyusa. Emirimu gyabwe emikulu nga Bakatikkiro newankubadde bwalinga buweereza gy'oyinza okunokolayo mu Bwakatikkiro obuzze butambula mu byafaayo nga sunnakwata ku buno gyali ki emikulu? Emirimu gy'Obwakatikkiro administration ekwatagana ku nfuga ey'obuweereza ng'eva mu Buganda. Ate emirimu gya Ssaabasajja Kabaka egy'emu buweereza agatta ebibiri kubanga yeebuuzibwa ku nsonga gy'emirimu gya Buganda ku Katikkiro n'aba nga yeebuuzibwa ne ku mirimu egy'Obwakabaka mu Bwakabaka. Bwe buwangwa n'ennono obulombolombo. So specifically Obwakatikkiro is to administer the kingdom. Yatwala eby'emisolo mu ggwanga, yatwala eby'embira mu ggwanga, yatwala eby'amalwaliro, amasomero, ebyenjigiriza bye twogerako. Yatwala ebintu byonna ebigwa mu administration nga buweereza naye ng'ate buli wakati mu bantu ba wansi abakopi. Nkutegedde bulungi. Omanyi biyimirizaawo Buganda. Mu kusomesa kuliko wasooka okukola watulaga administration eno nti eyina kuba y'abakopi abaweereza nga saabakopi oba omukopi atukiikiridde y'oyo abeera Katikkiro ayina obuvunaanyizibwa obwazike oba obusigire. Kale naawe nawo ntegeddewo bulungi abantu bajja kwongera okulaba vidiyo zaffe eziyise mu kunnyonnyola obuweereza obwo. Kakati njagala okutuuka ku buweereza buno obwa Katikkiro naddala nga tubusimbuliza ku 93. Tutandikirawo ku 93 tuyisemu lukwakwayo ku buweereza bw'Abakatikkiro awo tulyoke tujje ku myaka 8 egya Charles Peter Mayiga. 1993 Bwakatikkiro buweerezezza butya? Kakati kyenjagala osooka okubategeeza nti Bakatikkiro bali ab'emabega bonna bye basudde bye bimu ne Mayiga byasudde. Kale bwe tuba tunnyonnyola bonna tubagatte kitole specifically ate tutunuulira ono lwaki twamusuubiramu essuubi ddene mu nsobi z'abali abaakulembera ate ze tutalabye mu ono ng'ate yajja Kabaka atutegeeza nti mbawadde muto muvubuka
mbadde ekyokubiri mbawadde omuto ate muyivu looya munnamateeka mpulira saatuwadde byoya byanswa oli serious kitalo emirimu tugirabye gibadde gikolebwa ewammwe mbe ekinyoma lya kabadde bagiraba Katikkiro yajja n'akulira omukolo gwazimba ennyumba y'ekika ekinyomo twamusiima nnyo yeebale katuyite mu bakatikkiro bali tulabe kale generally Buganda ngirabawa mu myaka gya Museveni 35 ne tutoolako Buganda ngirabawa mu myaka 28 okuva mu mwaka gw'1993 kakati bannayuganda njagala okubategeeza nti bwe tusuulidde peesa wewa okuvira ddala ng'endagaano y'ekkumi emaze okukolebwa nga 10 March 1900 olwereere endagaano eyo yali nsajja nnyo mu kugabanya kw'obuyinza ate endagaano eyo nkulu nnyo mu kutonda ekigambo Buganda ejjudde n'ekigambo Uganda eyawamu na bwekiti bwe tuba tunuulira bakatikkiro bano bonna abazze baali badde batunuulira mother agreement eyakolebwa ng'ezimba ebintu ebibiri Buganda ne Uganda mwe basimbuliza bye balina okukola era endagaano eyo olw'olwenda olwereere nga yakolebwa 10 March 1900 olwereere ne tudda mu ndagaano ya 55 owulya bulungi ne tugenda mu ndagaano eya 1907 endagaano ya 1905 zonna bakatikkiro baali viable kubanga bazikozesa naye specifically mu ndagaano enkulu ennyo tujjemu endagaano nnya endagaano y'1994 eyegattaganya muzungu na muganda mbuweereza endagaano y'olwenda neereeta okukakasa nti bannayuganda gye bali ne Buganda eyitawa jurisdictions ezo ne tugenda mu ndagaano ya 55 manga 1907 eyajjako obuyinza ku Ssaabasajja Kabaka twali tusomesa ddi Namulondo lwagivaako nga tagudde eddalu talwadde talina misoso gyonna gyakwekanasa okujjako ebigobererwa mu mpisa n'ennono era n'endagaano eyo 1907 eyalaga Ssaabasajja Kabaka nti aggiddwako obuyinza obukyusa ennono obukyusa obuwangwa obukyusa obulombolombo yekka ne bassaawo olukiiko lwe twamenya mu episode enkadde dwaki kyakolebwa mu nkola eyo okuva ku Ssekabaka Dawudi Chwa ne tuka mu ndagaano ya 55 eraga obuyinza wakati wa Buganda bw'erina okusigaza ne bannayuganda basigaza buyinza ate era negabana n'obuyinza ku by'obugagga by'eggwanga Uganda ne Buganda ofuna bulungi kale mu kusembayo endagaano ze zikamenyo eziteekeddwa otunulamu bakatikkiro bonna badde bajja zibadde balina okutunulamu n'okkebera nga ye Isaaya ya Buganda Bayibuli kyega nti mukeberengako mu Isaaya mutemulake mulondamu yadde ke mujjamu kati endagaano ezo ye Isaaya mubadde balina okutambuliza obwakabaka bwa Buganda bonna bakatikkiro entayale obutalondamu aliwa oba aliwa naye ate Mayiga tugenda mutuukako tulabe lwaki ye tulinamu exceptional nene kakati Jakana nadduli otulaze endagaano ezo zonna ez'olwenda n'ennya z'ogambye ezize tulina okusinziirako okugamba nti zino mwe tujja oba gy'oyise Isaaya y'abakatikkiro mwe baali tunuddengamu lwaki ate ye Mayiga tumutunuulira newankubadde bali baakola ensobi lwaki ate yabe ogamba nti tulina omutunuuliza amaaso ag'enkaliriza oba lwaki ye olowooza nti twamulinamu essuubi ddene ensonga lwaki owekitiibwa Katikkiro Mayiga tumussaako okkalaatiranga ddene lwa nsonga nti azze looya mu balooya abo tulinayo ekigambo kitwogera we are the land amakulu nti tukozesa ekigambo ekyo nti tumanyi biyitirivu era ffe basomi fe abategeevu bwe weesisinkagana ng'ate tokoze ekyo kikugwanidde ate oswala kinene ate era bakulaba mu kyennyome kinene kaakati ng'oggyeko bali bagundi be tubadde nabo bakatikkiro okutuuka ku ye ensonga zino zonna bali badde bazitunuulira naye amakulu nti emyoyo gya njawulo ne mu byobufuzi Buganda we badde esinga okusuulira ennyo weewano kulembesa bayivu nga tamupimyemu kubanga osobola okuba omuyivu nga toli political n'obeera omuyivu nga toli administrative n'obeera omuyivu nga ate totegedde ennono buwangwa bulombolombo
nawa gy'ogenda kuweerereza. Kaakati bakatikkira badde basuuka gye babateekebwawo tebabadde na elementi ezo. Batunuulidde buyivu, ono engineer, ono lawyer, ono gundi. So twebuuze bali abalidde emabega nga tutandika n'endagaano y'olwenda bazze ne kaggwa, abadidde bakaggwa, obuyivu bwabwe bwali weebuli naye batunuuliranga nnyo entegeera y'obuwangwa. Bakatikkira abazze bakwasibwa Ddamula be bakatikkira abalondeddwa olw'ebitabo naye nga tebasunsuddwa olw'okutegeera ennono n'obuwangwa. Tebagitegeera. Kaakati ate ye Mayiga abadde mu mmenge ebbanga ddene, enkiza agirina nti bingi byabadde ateekeddwa okuba nga ayize newankubadde teyabijja mu mateeka nga teyabisomerayo. Okuwangaalira emmengo kubadde kumuwa enkizo okutegeera ebiina okukolebwa. Ne mu tteeka waneno mu Uganda etteeka ekkulu. For example nti bw'ona owangaala ne minisita ng'obadde okola naye nga tugeze nga gubadde ADC oba personal secretary we, ebiseera ebisinga bakitwala nti obadde ne experience nnene era ekutuusa ku ddala nti baba bakuwadde wa minisita kyokola oba okimanyi. Oba ontegeera bulungi. Ba LC5 bwe batunulira abadde personal secretary wo ng'obadde otambula naye bw'avaayo okwesimbawo baba bakimayo automatically nti administration agimanyi bwe tulinamu kawaabyo. Nabwe Mayiga ebbanga lyabadde amaze mu Mmengo dimulaga nti abadde ategeera ennono, abadde ategeera obuwangwa, obulombolombo ne administration, ate n'agattako obutegevu bw'amateeka nti endagaano zino alizitegeera n'ategeera Buganda yeezimbye etya okuva mu mbeera bwe badde gyetambula ne mu kusembula kw'Abazungu n'oluvannyuma lw'Abazungu. Nabwe kityo nga tubagasse bonna lumu bakatikkiro basuuliddewa specifically nga tunatuuka ku Mayiga mukoonako eri mu kusembayo. Endagaano zino ze tumenye zaali nkulu, bannayuganda ze beetaaga okusooka okutegeera. Endagaano y'olwenda kamenyo nnyo etasobola kusiimuukawo mu nkola yonna ey'ekigambo Uganda n'ekigambo Buganda. Akiri Buganda kisattulukuka naye ate Buganda n'esigala. Naye amaanyi gonna g'olaba mu constitution yonna nga bw'ogiraba 1995 yeewola ku katundu kandagaano ya lwenda ke kazimbye constitution yeno okubaawo. Nkuwulira. Nabwe kiti ababeereeyo ne mudda ku miteteme ne mujegera ne mwogera ebitajjansa ne mussawo ebitagwanidde obuyinza Buganda ali yeekuza si kwekuza bwekuza. Buganda ya okubaawo kwayo kyekifudde Uganda okubeerawo. N'amateeka ge tulaba mu constitution gonna nga bwe gali ge tuzze tugattako ate tugajja mu ndagaano ya lwenda etasobola kusiimuukawo. Newankubadde ebikolwa bitulaga nti Buganda bagitadde mu kkoma naye still omutima gukyakuba. Y'endagaano y'olwenda. Nkutegeera. Kaakati obbawayo ekyokulabirako nga tunakutuba nga tubojja zino zonna okutuuka ku administration ya Buganda tusuuliddwa mu myaka 8. Endagaano zino kambalaga obukulu bwazo mu layini yaayo mu mukwacyo tusobole okutuuka ku kiki twogerako tuba tufunye obudde tulizigattirako awo. Abasigadde babenga bazitegeera. Endagaano esooka ya 1900 olwereere. Egabanya obuyinza mu nkola ey'obuweereza ate era nga ekolebwa nga 10 March 1900 olwereere. Ennyingo esooka etambulira ku kituyita territorial jurisdiction. Bwe tuba twogera ku nnyingo eyo esooka ya territorial jurisdiction, amakulu bw'okebera mu second schedule of the constitution yeekulaga Uganda ne jurisdictions zaayo naye ng'akawaliro tukajja mu ndagaano ya lwenda gye tukajja. Neeraga nti eno Buganda, eno Bunyoro, eno Ankole, eno Bukiga oba gye tuyita Kigezi, eno gundi bw'ogenda mu second schedule of the constitution gyojjo osanga muwanga go n'ennambika yaago okutuula mu Buganda ne jurisdiction zaayo ekaleje. Kaakati ate mu ndagaano y'olwenda yennyingo esooka. Oba ontegeera bulungi? Yennyingo esooka mu ndagaano mu constitution yaffe nga bagyewula mu ndagaano ya lwenda. Eyokubiri eyogera ku taxation, ennyingo eno eyokubiri mu ndagaano y'olwenda ate ne waffe bw'onooba ogitula mu constitution yaffe akatundu ka 192 kannyonnyola ku taxation bwe tutambula naye nga bakakoppa ku jjeeri mu ndagaano ya lwenda ne bakaleeta eno. Kaakati ennyingo ey'okusatu yali eyogera ku Buganda n'okuba nti tugamba nti amateeka agafuga Buganda ganaabeera equivalent Buganda yenkanenka ne provinces endala Bongereza ze yali etwala. Ako nno kaleeta akabasa kanene. Akabasa akaali mu nnyingo eyo Abazungu mwe mwava ekigambo ekigamba nti these are the Japanese of Africa. Nga lwaki toyinza keera nkyakkanka kanoŋŋa nti amazzi agali mu nnyanja osobola okugamalira mu kadiba.
tekisoboka kaakati Buganda n'amaanyi gayo ge yali ayina omuzungu otuteekawo nti equivalence tugitunuulire nga ffenna tuli equal yennyingo ya 21 eyogera ku equality mu constitution ya Uganda kaakati akawaayiro ako kaatomeza bayitirivu nnyo mu Buganda n'abazungu nga kabalemeredde okuwanirira ku lw'ensonga kyenkugambye toyinza kudda amazzi gali mu nnyanja ogateeke mu kadiba Buganda ogyenkanyenkanye province ezisigalidde ze mwayitamu nga n'abamu tebamanyi kwambala si bagunjufu tebalina mateeka tebalina hairake tebalina makooti tebalina kye balina baleeto bagambe nti mwenna mulina Buganda wali kalumanywera era yatomeza Abangereza ebbanga ddene pakulyaga nti tukizudde these are the Japanese of Africa kaakati ennyingo ey'okuna eyogera ku kye tuyita revenue n'enkuŋŋaanya y'emisolo mu constitution ke katundu ak'ekikumi nga kava mu ndagaano y'olwenda butebe tugenda okuŋŋaanya emisolo likewise Buganda egikuŋŋaanya etya okuva mu masaza okuva mu gundi mu magombolola neno kye twaleta kye tuyita decentralization gyava okujja nga tunuulya tukuŋŋaanya tutya emisolo okuva ku matawuni council okutambula mpaka ku district mpaka ku government naye bwesolooza emisolo gyaki yayo aka katundu kaba namba 4 eno ate eri kali 152 nabwekityo constitution ya Buganda eno ey'endagaano y'olwenda ezitowa kinene nnyo ate ekitagenda kusattulwawo nga tugijjayo eri n'okutuuka eno okugitunuulira butya bwe tugenda okubeera awamu era etuzimbe kyenkanaki kaakati amateeka gatufuga mu generally mu nfuga eya bulijjo getugamba nti amateeka gatugatta ero yali nnyingo namba 5 mu constitution y'olwenda ate eno ke katundu akoogerebwako aka bagita ebeera article ey'okubiri akatundu akokubiri ku supremacy of the constitution kaakati amateeka ge baali bataddewo agafuga Buganda baali bagajja mu budde obwo batuleetera amateeka amala agafuga provinces ziri endala Buganda neega nti kijja kusoboka twabayita buyisi ate amateeka ge mutugamba nti ganafuga provinces eri musoke mutulete ku ndagaano ze mwakola ne baali tuzitunulemu tusoke tunuulye n'amateeka agenda tugattira waki awamu ennyingo namba 5 yali mu kalumanywera nnene era Buganda yakalambira nega nti amateeka getugoberera gaguva mu Ssaabasajja Kabaka ate gava mu Bwakabaka bw'e Buganda ebintu byaffe twabikola dda tulina kye tutunuulidde bw'otussaako amateeka gatugattira awamu eno kijja tukosa kinene namba 5 nsuubira nti Katikkiro Mayiga akantu aka akamanyi bulungi era bwe kuba kwetegereza yalifuddeyo kinene nnyo n'okukakasa butya namulondo bweteekeddwa okutwalibwa bweyina okusitulibwa ng'amateeka tugajja mu nnyingo namba 5 eyo agalijje ne twagakuba tutya Buganda n'esigaza ebyayo mu layini yaayo mu namba 5 Katikkiro yali badde agyeesigamako nnyo okusobola otegeera ebyokukola namba 6 yali ennyonnyola butya Kabaka bw'anaabanga omuwulize eri his majesty the queen of Bungereza era naye anakakasibwanga okuba omuwulize era okuba omukulembeze mu Bwakabaka bw'e Buganda bwana kankaka ennyingo eyo nkambwe butya Ssaabasajja Kabaka waffe owa Buganda baatugamba bw'anaabeera omuwulize eri queen naye banaamukakasanga nti ye mukulembeze ako kikaleta okuwangangusa kwa 1953 Ssaabasajja Kabaka ne kaleta n'omulamuzi Diplock eyali ow'amaanyi ennyo mu Bungereza okujja n'okusala omusango naye babuuliza nti ku babiri ani yali beneficiary mu ndagaano ga nti Buganda yenannyini endagaano ne balyoka basala omusango kugamba nti Gavana Cohen yalina buyinza kuwangangusa Ssaabasajja Kabaka kubanga oli yali nannyini nsi ekyokubiri mu tteeka ne bagamba nti Bungereza mu myaka 400 bwe baagikwatira mu nsobi yokka ng'eggwanga ly'abaddugavu bwe ligikutte lwe yateeka etteeka ne likuba ebbali ne bagamba nti Kabaka bw'anaabanga omuwulize eri n'abakyala wa Bungereza anaakasibwanga okuba naye Ssaabasajja Kabaka ow'Obwakabaka bw'e Buganda ne babuuza ku babiri beneficiary yaliwa ani yayita ani gamba kyali badde nti queen bw'anaateekanga ekitiibwa mu Bwakabaka bwa Buganda Bwakabaka bunabo ye bwe yajja wano abaasooka okuwa abagezi baasooka ne bakitunulira ne bagamba nti Bungereza neekubye ebbali ne basooka batusindikira gavana ajje owa secretary of colonies ajja atunuulire wano agezeeko tegeeza Abaganda mu tuyite emabega tugende ku Hyde Park twekalakaase Abaganda ne bagamba Hyde Park Kabaka twali tukola endagaano twazitwala ku Hyde Park Omungereza bwe yali azze wano twakola ndagaano eyatwala Kabaka tumumanyi Cohen ye yamuwaŋŋangusa ate tugende kuba tuwogganire wali ayabutwala tumumanyi
ne bagamba nti ekintu kiraalidde. Abaganda twagana okugenda ku Hyde Park. Amagezi ag'enjawulo ag'okwagala okutomezebwa abazungu ng'Abaganda babuuka. Abasajja abo baagalina nga sigaakuwabulwa na ku nnyonga zino. Bano ab'olwaleero nagambye nti ebikoleddwa mu myaka 28 mu Bwakabaka bw'e Buganda okuva mu 1993 bya nnaku 5 ku mulembe omuteesa. Muteesa singa yaliwo. Byali nnaku 5. Era waliwo eyalaba akavidiyo kano najja ewa kitange nga zze kuyomba. Yali ava mmengera nga muweereza. Naga nti omwana we twalabye katambi akamu bakateddeko ntugana naga nti emyaka 28 naga nti ku mulembe omuteesa butunula bibakoze mulembe omutebi bikolebwa mu nnaku 5 nambuuza nti omubuuzizza akunyonyole yabadde ategeeza ki nti sinnaba kumulabako naye gwamuzaala tuba tulowooza nti naga nti amuyite bagenda okumpitiramu ne baga nti banendi wala naye kambabuulire kye nali ntegeeza nti eggwanga ly'Obwakabaka bw'e Buganda ebbanga lyonna lizimbiddwa ku kituyita buteeseganya na birowoozo. Magezi kituufu. Kaakati amagezi agazimba Obwakabaka bw'e Buganda pillars baazitonda dda kuva mu mwaka wa 2000 naye mu ebyo biteekeddwa okugobera ne bitaddewo ng'obulombolombo butunuulidde ate mulembe omutebi guno Ssaabasajja Kabaka Musizza Piton ng'ate abayivu abazze temutaddeewo birowoozo. Kaakati ebirowoozo nga bakuwadde ennaku 5 naga nti ddala tukolere ki ky'oyinza otunira mu Buganda ng'obadde ogimanyi era following ennaku 5 bwe tuyita virtual oba ozimbye Buganda yenkana ki. Ebirowoozo ebimusobola bitambulirako emyaka 10 naye nga bituuliddwa mu nnaku mmeka 5 ne mbaga nti ze nnaku 5 nabadde njogera mu buteeseganya na magezi. Social structure development gye mukola ki nti ebizimbe byali zimbiddwa mu nnaku 5 ezo yes enguudo akubanga byonna bigenda okuba otusooka naki mwali baddemu ennaku 5 ez'okuleeta ebirowoozo naye Buganda kacyanga etuula mu myaka 28 tewannabaawo kirowoozo kijijja bigere seseetuka nkutegedde era yagenze okuva ewa muzeeyi naga nti gusingidde ddala naye gwe obadde osuubira singa bajje kukwasa ne muga nti sinnajja nokaanira bifo era saagadde oganye nti bwe mba njogera nina emabega kye nduuberera mpa lwa mwoyo gwa ggwanga lyange twali baddewa naye bwe mutudde Mmengo mutuuseeyo kuba nti mwagala kulya buli mmwe ng'abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka baalabayo emmere mpulira era mmere kale mu mpeereza eyo bwetyo tuze tutunuulira akaba Ssaako bwe kajja ne kaleeta ekyo ne kaba nga kayogera mu nnyingo yaffe ya 98 Kabaka bw'anaabanga omuwuliza eri Majesty the Queen ate era naye anaabalibwanga mwe muva endagaano eba article e98 mu Constitution eraga kye tuyita head of state ye president kaakati tukajja eri mu ndagaano eri tukateeka mu Constitution wano ennyingo e98 ne katondawo head of state nkutegeera ako ennyingo ey'omusanvu yali eyogera ku bannamasole n'okugabanya kwabwe n'obuyinza bwabwe era mu budde buli baali bagabira zi BPs zaalinga 5 BPs essente ezaaliwo mu budde obwo kaakati baali bamuwanga ebitoliro 5 ne babikwata bibbaazi ne babimukwasa naga nti ebiza n'abakyala n'okumuterako ga privileges sizaafuna mu Bwakabaka bw'e Buganda olwaliro kye tuyita Maama Janet Museveni the first lady bwe kyava mu Buganda wano byonna byegamba ebiva eno ebiri eno mu Uganda bisinziirwa ku ndagaano ze twakola ne Bungereza n'okutulaba mu hierarchy. Omungereza asookera ddala okutuuka wano yajja mu mwaka 1862 grant and speak endagaano eno okuva mu mwaka 1862 ate twagikola mu Gwalwenda wali wassa emyaka emeka amakulu nti yali amaze okwetoola amawanga gonna gakola ekigambo Uganda bwe twali tukola endagaano eno kyekyali territorial jurisdiction ogiraga nti abasigadde banaayita eno ne Uganda eneeyita eno kubanga oli abuuza bwe tuba twakola mu 93 nga twagattagana nabo ate amangu ago baategera batya abamawanga bali n'okukakasa nti jurisdiction zaabwe banaayitanga eno baali bamaze okuva no kuba baatuuka mu mwaka 1862 okutuuka mu lwendo olwereere ne mu mwaka 1894 n'olwendo olwereere emyaka gyali giyise okumpi 23 nga beetooloola Buganda eno bagitegeera buki ne beetoola Uganda eyawamu ne interest zaabwe okusimba taaba
okusimba simu n'ebisigalidde. Kati tugenda oyingira mu ndagaano y'olwenda baali bamaze okwetoola amawanga gano gonna nga bagamanyi. Era bw'osoma ku bitabo byabwe bayamba kinene nnyo okumanya amawanga galino tukonekitinga nti mu ggwanga waliyo n'abantu bayita bano, baliyo bayita bano, baliyo ne bayita ne bali. Baali baakikola dda. Ekyo tekikwewuunyisa mu ndagaano gye twakola eyo n'obuyinza bwali bujja butambula. Kale akantu aka kannamasole ye namba 7 eno mu constitution yaffe mugundi mu ndagaano y'olwenda akaleta privileges mu act ennyonnyola ku kye tuyita first lady. Naye bwe tunaagimalayo endagaano yonna ate eyinza okutwala topic yonna. Njakakasa nti njagadde ebbalaga ndagaano y'olwenda n'obuyinza bwayo bwetondawo constitution tuleme gimalayo completely tutunuuline ku ndagaano kiki. Kale ebiseera binaddako tuba twagala gitunula entire tujja gisomesaako yo yokka esobola okulaga nti bute bwe tuzze tutambula era tuyinze tuyimirirawo tutya. Ebikwatagana ku bibira babyogerako, ebikwatagana ku ttaka, ennyingo ye15 gye njagadde okusembyayo eyogera mu constitution yaffe engabanya y'ettaka ate nga mu constitution ya Uganda ke katundu ake237 era ne bafulumyamu ka act aka227 akabayita land act ne tufunamu ne RTA gye tugira Registration of Titles Act. Kaakati eyo byonna biva mu nnyingo ye15 mu ndagaano y'olwenda. Akombadde saagala nkalekeyo esigadde endagaano ezali ku nnyingo 25 tulizitunuulira omulundi omuki omulala. Kaakati bannaffe bano bakatikkiro baali badde batunuulira endagaano zino mbuzza bwe tujja tulambika ne tubanja abaliwo essaawa zino okubanga tutunuulira endagaano zino tuddemu tuzirambike bwe ziteekeddwa okutambula. Kyekyo lwaki nkugamba nti abantu bali abasigadde bakatikkiro nga tonnabatunuulira Mayiga tubadde tukubala mu myaka gyo gino 8 mu buyivu bwo Ssaabasajja Kabaka mu yakutulagira n'okutuwa ne mu myaka egikyalina amaanyi kubanga ebintu olira oyo badde oteekwa kubanga obimanyi. Bw'obanga tiwabitegeera simanyi mateeka gaaga wayitawa n'agajjakana nadduli yagasomera. Obusobozi bw'endagaano zino ziyitamu eya5 gye tuba tuddako. Endagaano ya 5 jjukira twakola episode eyise twaba tunuuliza nti mu kujja kwa kuyingira mu constitution mu parliament mu baddugavu 58 bajja kunnyonnyola ndagaano eno eya 5 buyinza ki bwe yali erina ng'eregera Abaganda ne privileges ezaalizibwa ku Ssaabasajja Kabaka. Mayiga ebyo yali badde abitunuulidde nga bikulu nnyo mu myaka gyo8 gino n'aga ntudde tunula endagaano ya1955 biki byezza. Wano bwe baali bakomawo mu 1962 nga batunuulira otuwa obuyinza byonna ebiri mu ndagaano y'olwenda mu nnyingo ye15 babisona ne bikola n'ekigambo Buganda Land Board ne babizza. Kaakati ate bwe babisokola ne babizzaayo eri byagendayo bitya Mayiga wootategeera kuddamu kuwandiika kusaba tuddemu tunule mu ndagaano y'olwenda. Ne wano twali badde n'enkizo nnene ku bannaffe abajja nga bagenda nga bava mu Buganda bayingira Parliament okubasomesanga nga tubayise Ssaabasajja Kabaka n'abaako n'omukono ku bo n'obategeeza nti Buganda byebanja bye bino mugezeeko okussaayo ebirowoozo byammwe mu kubanja mu Parliament bino bisobola okukola ki nga muyina mubisimbuliza nga Kabaka alina n'omukono kubagenda mu Parliament. Buganda essente z'erina yali badde yemaze n'okusunsuta ku bakyabagenda okujja mu bitundu netegeeza abali nti banne mu kutunula mu bitundu bino tusaba nti mutuweereze omuntu gundi ajja sobola okubeera viable mu Parliament mu kusobola okubanja ekintu gundi ne gundi. Nkutegedde omukono ogwo gwali badde n'emmengo essaawa zino egulina ku bamemba ba Parliament abayingira mu central government. Kaakati endagaano ya 5 eyo nkulu. Endagaano ya 1997 gyenjagala okusembyayo nga tunnatuuka ku biri bye tubala mu Mayiga biki byali badde ataddewo. Endagaano eyo ew'obuyinza bunene nnyo okujja ku Ssaabasajja Kabaka obuyinza okusalawo yekka mu bwannamunigina emujjako obuyinza bya lwatu oba 21 March 1921 1926 obuyinza bwa Ssaabasajja Kabaka Daudi Echwa bamutunuuliza mu nsonga ezo nga bamutegeeza nti bwe tunuulidde endagaano ze twakola emabega mu mwaka 1997 akabasa kaaliba nkagenda sibuka ku ggwe akagenda okwonoona obwakabaka bwaffe. Naye bwe tukutunuulira Ssaabasajja Daudi Echwa amaanyi okolesezza mangi nnyo nga weeyambye omuzungu naye ne weerabira nti olukiiko luno lw'abataka lwe lukabonero olusalawo mu kukuggyako. Bw'onoolemerayo ng'oganya okussa obuwulize bwo gye tuli tujjayisa ekiragiro n'ekiwandiiko tetukyakulinamu bwesige tuyingire mu nju endala. Mpulira
Kaakati endagaano ya 1907 lwaki ejja be bazungu okuba nti batubawadde obuyinza nga tugabanye mu ndagaano 1894 twabawa obuyinza nga tugabanye wakati wa gavumenti eŋŋanda ne gavumenti engereza ne basigaza obuyinza lw'okulabirira ebibira sikwemwezi 1500 naye kye bataatukola n'okubba mbaawo kutunda byaki abataka bali ekyabaleeta okutuuka okugamba nti debataka incident oba debataka bbu yali eva ku bazungu buno ng'abuuza Ssaabasajja Kabaka obuyinza twabukwasa omuzungu naye tulaba ebintu byaffe abimalawo bumazi obuyinza bw'endagaano ezikwatagana ku bibira ne sikwemwezi 1500 tubuze abataka balabire ebibira byabwe ntegeera kaakati endagaano eyo baagituulamu tiyakoma kukuzza buyinza buli n'ekyusa ne Ssaabasajja Kabaka bye twasomesa mu episode ezaayita ne bagamba nti Ssaabasajja Kabaka mu lukiiko luno aggiddwako bino wammanga n'obuyinza buno busigale mu bataka ab'obusolya Ssaabasajja Kabaka kikwatagana ky'okukyusa ennono obuwangwa obulombolombo ebyo bimuggiddwako okuba obwannamunigina kanaaba nkakiiko kano wammanga ne balonda abataka b'obusolya batuulamu olwaleero tuli abataka 56 bali abataka 56 abakola ebika ebyo ne baga nti omumbejja omukulu mu luggya lwa Ssaabasajja Kabaka anaabangawo mu lukiiko lw'okutuulamu naye Ssaabasajja Kabaka kinaamutwalanga nga tannaba kuzaala oba talina mumbejja muganda we amudda ku mugongo anaakiikiriranga mu lukiiko olwo ku lw'omumbejja kyovula nti twali twogera twakuba nnyo ku ssanga lya Mbogo mu kuyita obukunya so nga ate mu lukiiko olukyusa ennono n'empisa alutuulako ate nga mama Najjinda ye nannyini kisaakaate ne tubuuza nti ddala kisaakaate tukigendamu bye tulaba byebbyo bye tusomesa abalala ate kuba mmwe tebikola ate nga mukulu nnyo omumbejja omukulu mu kutuula ku lukiiko olw'olukyusa ennono kaakati mu lukiiko olwo ne bateekayo Ssaabalangira agenda okukiikira abalangira n'abambejja ku lwabwe atuulangamu Oweekitiibwa Katikkiro atuulamu nga ex officio era tawaako kiragiro kyawa naye amateeka gakwata bukwasa obutatomeregana na buweereza bwe obw'abakopi era tayiseesayo kiragiro naye bw'aba yagadde okubaako kyawa olukiiko lumugamba nti tunaa tukinudde mutulanga kiwa amakulu tunaasobola okukigoberera kaakati endagaano eyo lwaki ngikoonyeeko nnyo ennaku z'omwezi zetwalimu ku Easter yaliwo nga ddi singa nnya lwe nalaba Oweekitiibwa Male ng'ali ku TV ya BBS nga bamubuuza ku mpisa eziyingidde mu kuwasaŋŋana ez'ebimansulu enzina enjagalavu etali mu makulu ey'obuwemu abaana bataddemu ebiyimbayimba ebitategeerekeka obanga yina empasa yaffe nagisomesa nga tuyise ku TMO Obuganda bwatuwasaŋŋana butya ku nzira ebbiri twayogera ku kuwasa kw'abalangira n'abambejja ne tuyogera ku kuwasa kwa Ssaabasajja Kabaka n'okuwasa kw'omukopi bwe kwalinga kutambula mu nnono yaffe naye bwe natunuulidde Oweekitiibwa Male nga byayogera tabitegeera ate n'ateekawo n'okuga nti Ssaabasajja Kabaka alina obuyinza busalawo mu nnono n'okukeera nkyanaga nti tukyusizaamu wano n'akamissioninga ennono eyo kale tujja tuna mu mbaga ezo tulabe tugenda okukyusa n'ebyo Kabaka byalina okukamissioninga endagaano 1907 bwe muba temulina resolution zaatuulibwa mumpite mbibaleetere mubitegeere kuba mbiinako kopi si byangu na repercussion ki ezaaliwo lwaki baatuukira okukugira Ssaabasajja Kabaka okuba nti aggiddwako obuyinza obusalawo ate obwenkomeredde kati bwe natuulidde Kiwalabe Male ng'ate annyonnyola ku mpisa nga bamubuuza ku by'obuwangwa ne mu mpasa gye tuwasa naye Ssaabasajja Kabaka tuyinza okukikola n'abaako byasalawo kubanga obuyinza abulina ssebo n'owona ekyokulabyako nga bwe yaleeta ekkanzu n'agikamissioninga eyakamissioninga ekkanzu mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda tabanko Ssaabasajja Kabaka yali Namasole era ekitiibwa ky'ekkanzu ekitiibwa ekyo yabaga nti lwaki tugiwa erinnya lino obukanzu kitegeeza bwakwambalagana oba nfuna bulungi kaakati bwe batunuulira ekkanzu eno n'ekitiibwa kyayo ng'ogijja waggulu paka wansi ne baga nti tugiwe ekitiibwa ky'obwekkanzu kubanga ekkanzu mu lulimi Oluganda kitegeeza ekintu ekikubukaabukadde oba ekikutuzze wenna lumu ekikwambadde okuva ku mutwe era baga nti baamuguddeko bukanzu baba baakumazeeyo wenna bakuvuje ku mutwe ne bakomya akagera akasembayo kaakati ekitiibwa ekyo kyali kyabwa Namasole eyaleeta ekigambo ekyo n'okikamissioninga kubanga okyafulumira ate Ssaabasajja Kabaka ekigambo kanzu yali amaze okufa byayogera ne mbuuza abironda abijjawa sibe babukadde mmengaawo mu by'obuwangwa bayonoonye ennono bayonoonye obuwangwa bayonoonye obulombolombo bayonoonye empisa naye bagoba ki mu kubyonoona kuba si kiwa nti baali badde tebalinamu beetaaga kwazabwaza olwaleero ekitiibwa Ssaabasajja Kabaka Ssebufu Bwango
bwe yatulowooza nti bwe yali e Bungereza n'embeera gye yalimu bwe yadda muno teyasobola kutwala kifaananyi kya Buganda enkadde abagiyimirizaawo badde bagiyimirizaawo batya ye bwe yajja yatunuulira abayivu bano so nga ate mu mulembe ogubaddewo okuva olutwayingira mu bwetwaze bwaffe n'ebibiina bwe twazijja tubisomesa abayivu bwe baalimu obutwa mu kusuula Nnamulondo kaakati kyakitwala obudde buwanvu mu ntandikwa Ssaabasajja Kabaka okusooka okugamba nti tuddeyo ku bali abakadde baliwo abategeera ennono kubanga Buganda okwezimba kwayo mu ndagaano zonna si buyivu bubadde butegeevu obwa kingdom obwa Kabaka ani ategeere obuwangwa n'ennono butereevu nakyo obutegeevu bwaffe ate bwe twabulira twabulowooleza mu kugamba nti bw'osoma Oluzungu kwe kutegeera n'okumanya nti anaakola adresi ennyingi mu wano omuntu ne bw'aba asomye Luganda lwe yali alutegeera n'obuweeza bwaffe abantu ennono yaffe etambulira mu twagitegeera ne tumanya n'obuweeza butambula era baagenda ng'okuteeka mu kifo nga n'okutunuulira mu bisaakaate gye byava ng'okuziddwa tutuuka ku levu y'okuba Katikkiro kiba kitega kye wali oweeza wali okikola ki okitegeera kaakati ate akagamba Oluzungu ne kajja kamaamira bino nti asomye ku Luzungu yaweereza Emmengo Emmengo baweerezaayo Bazungu Baganda baweereza ffe abakopi webale nnyo kaakati awo twabulira bakyewalabe male wafunidde omwagaanya okujja nga birerya ate ne bituula Emmengo ate ekirala ne babanga bagezezzaako okwekwenyakwenya okuwasa kubalangira kuwasa kubambejja kaakati ne balowooza nga ate ababukalidde ddala mu Mmengo nti nabo babitiibwa ebiyingira mu Nnamulondo mu simple terms beeyisa ab'omusaayi olw'obukujjukujju bwe bakozesezza okwenyereza kaakati ebintu bino tubitunuulire nga si byakusaaga Oweekitiibwa Kyewalabye Male by'obadde osomesa byabadde bwefufululu era bwe basobola okugenda ku BBS bajja akatambi abo ku internet badde bakatunuulire ate badde mbaloletinge ne ku nsomesa gye twasomesaamu obuwangwa n'ennono mu kuwasaŋŋana okuva ku Ssaabasajja Kabaka abakopi we babeera abalangira n'abambejja webibateerayo era ne baba byagala okubizza namutunuulidde nga byayogera tabitegeera ne ŋŋamba ddala buno bwe Buganda nga Buganda tukyalina omulimu munene okugitereeza atasobodde kulaba akatambi kano bw'awuliriza ebyamala alowooza bye bituufu kubanga bw'aba yabyogedde ku ggwanga liri ate nga wakitiibwa nnyo ne muli bw'atafuna kuwabulwa so tubakubiriza abalabe eyo era nja kukusaba onzikize tukoleka episode specifically nga kasomesa ku ebyo nga tujjayo kali akake tubalage kino tubalage ne Buganda bwe yali etambula oba si kyo kubaddireyo n'obasuulirayo akatambi ako oluvannyuma lwa episode eno n'obaddamu ne bakola recap n'oga nti okwejjukanya kukulu mudde mutunulire ku nsonga eno kale mu nkola eyo bwe namutunuulidde ng'endagaano ya 1997 tagitegeera era teyagimanya naye balooya abo boolaba naye emyoyo gyabwe gyajjiramu kasitaani Buganda bakinuulira bulala banuludde bya bugagga kaakati bwe tuddeyo ku Ekitiibwa Mayiga endagaano eyo nkulu nnyo ate esobola okutunuulira Obwakabaka bwe Buganda bwe tuzze tutambula bwezimbyewo butya era bali badde tebatomera kutuuka ku eyo element naye obutegeevu bwabwe nange bwannema okutegerawo webuli si kulimba nabwe kityo nja kusaba Oweekitiibwa buleka buli mu byanfuna kuba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri omulundi guno Mmengo bw'aba ajagala ogidaabulula aleme kutunuulira buyivu ng'ekikulu kigattibweko mu mbeera y'olwaleero nga bweri naye mutunuulire ennyo mu kulonda ani agwanidde alina ensa mu kutegeera Obwakabaka ennono obuwangwa obulombolombo n'abanga tajja kujjira mu nkola ya bibiina bya byabufuzi ate tajjire mu nkola y'amadiini ebintu ebi kimanya okutunuulizaamu ekyo nti omuntu alondebwa oluusi waligambye nti obuwangwa buno bujja ne buyingira nnyo mu ntegeera yaabwe eyabakuliramu ey'amadiini ge basinza ne bajja balondawo eddiini okugikuba waggulu w'ebyobuwangwa ate bye baweereza gamba nandiki oli n'agenda nnyo mu kyaki buli wasanda okusaba ate emikolo gy'Obwakabaka bwa Buganda n'abalina ogibeerako n'agivunvubika nga nagyo tugirabako mitono nsuubira tulina okukyusaamu Jakana Kabaka nga bwe yalaga nti omulembe omutebi n'agulage enneeyisa yaagwo tosuubira nti kyalibadde kyabuwaze ennaku zino ogoberera ennyo eddiini zaani obuwangwa tewaliwo obuwangwa bwonna butategeera Katonda kubanga Genesis y'okuba mu buwangwa Katonda
kyekyo lwaki Kristo bwe yajja tugenza nti mazima ddala sajja kudibya mpisa yansi yadde ebikolwa ebyo by'abannabbi wabula okulongoosa n'okunyweza. Yajja kulongoosa na kunyweza. Okudibya mpisa y'ensi kitegeera kyagamba. Sikitegedde. Kibayita obuwangwa bwammwe. Toyinza kwejjako kuba mu Isirayiri noga nti ndi mu Efeso. Okay. Obuwangwa bwawukanira ddala n'enkula. Teyajja kujjako kweyita Muganda. Yajja anyweze ekyo kyoli mu nsibukoyo n'okulongoosa. Okulongoosamu kwe kuliwa kwe kwawula nti okusamira si kituufu kulwa Katonda akiwona bujja weebuli. Naga nti bwekiri bwe kiri katukola tutya nti tusinze bwe tuti tekikujjaako kubanga oyambala olubugo olwo yadde okuziika mu lubugo olwo nga lulongoofu kubanga ne mubussamu okusalira mu lubugo ebbanga ly'omala nga olukuumye nga lutukula olusaaliramu. Oba nfuna bulungi ebbanga lyonna ly'omala ng'ekituufu kati kampe ebyokulabirako obusiraamu bwatambule mu elementi nnene ate nga n'Obuganda bwe buli. Okuwa ekitiibwa mu kuwaŋŋana enkizo kuba kusingako. Buganda tulina ekigambo baaba. Ndagaayo mu mawanga gonna agakirina ekigambo baaba nti oyo mukulu wange. Sigatambudde nnyo gategeera jakinoonyerezaako. Kaakati naye baaba kibukadde wano. Era bwe kikubuga akalako baaba gwe yenna ali wansi wa baaba ofukamira. Kituufu. Wawe biri ebyokufukamira. Bwe natuukako eyo Mwankole Baganda baffe balina ekigambo kye bayita mbahi. Abaana baatubuuzanga mbahi nga simanyi nakategeeza naye nga kukwata ku ngalo kuno n'atembera mbahi nga bw'olaba banobbi enkola yaabwe naye ng'afukamiza okugulu okwo kumu. Wano ewaffe ku bakadde tutuula butuuzi. Abaffe n'enkola ya Ssaabasajja Kabaka nga tutuuse mu maaso ge mulaba bwe tukola. Ebyo byonna ebitiibwa tebigaanibwa. Ebbanga lyonna mutatwala oli kuba Katonda kuba Ssaabasajja Kabaka si Katonda muweereza. Kaakati bwe yali agamba nti sajja kudibya mpisa yansi yadde ebikolwa ebyo by'abannabbi abaamukulembera wabula kunyweza na kulongoosa. Eyo Bayibuli kyesoma. Kaakati ate bannaffe bo babadde eno gye bali ebintu baabyononera mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka bazze na buyivu na butegevu na gatabotabo oba butabotabo basoma bujjawa kudibya mpisa yansi. Naye nga sibalimbye banne njagala tunakuwalire wamu nga bannabuganda kino mbasaba busabi. Bwe nalabye akatambika wakiwalabye male nga ddala ali mu Mmengo nze saalabyewo Buganda wonna weeri saalabyewo bw'abanga omukungu nabwekityo okusaba kwange mbadde nsaba Ssaabasajja Kabaka nti adde mwatunuulire obuyivu buno tubusembeze nti weebuli. For example Jakana naddula eddiguli ze nnina kirala ziyamba ky'Obuganda ng'ate tuzizze mu kituyita okusomesa okusukkako oba okusuumuka naye mu nnono yaffe ekuumiddwa etya. Empisa zaffe zikuumiddwa zitya. Ebintu bibiri Bayibuli ebyogerako tebirigenda kukaddiwa. Yagamba nti empisa tezirigenda kukaddiwa mu maaso ga Katonda n'omwana w'omuntu. Tigundi alina nnyo empisa tutamibwa empisa ze. Twamwetamiddwa lwakuba alina empisa nnyingi. Mpisa ekyo tekisoboka. Ekyokubiri ge magezi. Okuggyako abakyayi obukyayi abalimu omutima gw'obulyolyomi kubanga buli kirungi kibaako akiwalana. Naga gundi oyo yeyeefula buli kimu yakimanyi. Abaffe ani yaggaana okusoma? Ani yaggaana otegeere? Naye okutegeera kwonna tekugaanibwa muntu. Tekugaanibwa muntu. Okumanya tetugaanibwa akumanyi. Kugabana naffe batabimanyi. Bakiwalabe male baddemu beekube ku maviivi gaabwe baddemu bategeere ennono so si kusisimuka mu buliri nga kaamuje bwe kava mu kiswa n'ojja ojagala ko baakuwa ekitiibwa n'oyogera eby'ekitumbaabo. Ekituufu nawulidde obuswavu nga bunene. Teyalireeta nze empisa yakufumbirigana bwe kubeera teyataddewo biki yayogedde ebintu nga tebikwata tebinyuma era tebiwa makulu. Tumuwe episode nja kukusaba ebbukala ategeere ensonga z'Obwakabaka bw'e Buganda. Nabwekityo Bakatikkiro baffe bano bazze batambula bwetwe tuzze tunuulya nga tubanenya. Kati olwaliro njaga tutuuka ku Ekitiibwa Katikkiro Mayiga lwaki munenya generally mu development ya Buganda kubanga obuwangwa tubutunuulidde ne development ate eva mu ndagaano zino zitumenye zaali badde alina otutunuulira katunuulya Buganda tugirabawa kuba zo tumazo zitegeera endagaano zaali badde. Kaka tubuuze mwetali tutegeddewo mukutisaizinga nga Jakana naddu lwaki mukutisaizinga olwaliro endagaano ezo tumenye. Ssaabasajja Kabaka yali badde olwaliro privileges ziri ku president mu ndagaano ya 5 Ssaabasajja Kabaka azina kuba Katikkiro Mayiga looya ate muyivu.
ate yajjanga mutonga kabaka wekitugeeza Katikkiro Mayiga yali tusobozesezza kabaka waffe okumutuusa ku bitiibwa byalina mu ndagaano nga byenkanankana n'obwa pulezidenti bya mu ndagaano si bigwire bugwire si byakweyagaliza si byakweyogerako biwandiike naye tabirina kati tebiriiwo mpulira mu ndagaano ya 5 eyo yali ewenkizo ku executive ya Ssaabasajja Kabaka ne ministers be 86 abakola mengo lukiiko abantu 86 naye nge bawa privileges buli atula mu lukiiko olwo ateekwa okulabiranga member wa parliament wa Uganda bwaba ebyo Katikkiro Mayiga twali tubikusuubiramu mpulira okubanga mazima ddala obireese ne bibanga mu mmengo mu myaka gyo gino 8 bibukaddewo ebiri n'abaweereza naye akantu katwale nga Bible kyega nti amagezi mutalo gasinga ebyokulonsa n'ebyebagalibwako byaffe Mayiga awo tuteekawo magezi simanyi ga bifuba kubanga jjukira newankubadde Buganda nnene n'ebikolebwako Buganda yensibuko jurisdiction y'Abannayuganda ngazi nabwe kitibwa bwotegeeza president ate tusaayo amagezi n'ebirowoozo n'okwawuza tuteesaganya tutya amawanga ganaabiri gabeewo simanyi ge twogereramu president nkuwa ku magezi n'okajjabala terekesaga n'omwana Bobi Wine oyo kotula amaanyi mwegali Buganda ekubanja olukiiko tonnalusaayo ojagalidde ku birala bitatugasa oli ku Bobi Wine Museveni bakkaanye gwe ababo abaweereza mu lukiiko baganye okukkaanya naawe ogamba wooli likewise his excellency president n'atutegeeza nti ddala aterezeza amawanga gali agatwetolodde South Sudan n'atereza Somalia n'agende Congo naye ng'ate entire mu nsibuko gyasibukamu mu ssenta ya Uganda tulemeddwa okukwatagana walina muziga emuwa amaanyi agatereze ewalala wantabula abakulembeze mpulira bwe liba linnyo mu kibuno linyeenya Mayiga yali badde ateekateeka endagaano eryetuwa nti abamemba b'olukiiko lwaffe olwa Buganda balina privileges ezenkana MP. Endagaano yaffe eyo yennyini emmotoka ze baavuganga nga zivudde no baateekanko nti memba de lukiiko memba wa lukiiko RM mengo lukiiko ogiraba eyo nkitegeera neeri nga wateekako ekyabwe the Uganda Parliament UP eyeeri kakati eno lwakuba no tulina UP nga ya Uganda Police kakati memba wa Parliament wa Buganda number plate ye yateekanko RM kakati privileges zonna eziwa memba wa Parliament wa Uganda mu mateeka mu ndagaano eyo zijja eno tukitunulamu nti Mayiga yali badde kimuvunaana kubanga nga looya yali badde yasoma endagaano ziri n'abitutuusaako so si kujagalira mu mipiira gy'amasaza gy'atalinaako buyinza emipiira gy'ebika ate n'agigulawo egya Ssaabasajja Kabaka ate n'aleka egy'amasaza egikwata egigwa mu ye egya administration kuba amasaza gage egy'ebika gyaggulawo egy'amasaza ate simulako kati awo nkwawule nti ye Kabaka yaani mpulira kakati endagaano eyo ey'olwenda yaggulirawo ekkooti za Kisekwa zonna eziwozesebwa emisango privileges eziri ku judiciary Uganda privileges ezo ziweebwa judiciary kooti Kisekwa Buganda Mayiga yali badde Jakana kankutegeere ekkooti za Buganda eziyitibwa ekkooti za Kisekwa zirina obuvunaanyizibwa obuli buwandiike ne privileges ezirina okwenjoyinga bakkooti za Uganda butereevu ebinyingo y'omunana mu ndagaano y'olwenda gye kasibuka nga kkooti ya Kisekwa sirina gye mmanyiyo nemwewozesa ekkooti za Kisekwa zonna mu ndagaano y'olwenda ennyingo namba 8 eyogera ku kugita courts of judicature ne mu ndagaano ya 5 yadda ne bagiteekawo nti judicature act eno Buganda ejja sigaza jurisdiction zaayo mu kkooti za Kisekwa zitogera ku customary law amateeka gafuga ennono Uganda esigaze penal code bwe bityo bwe byali Mayiga ako yali badde akajja nti judiciary yonna nga bweri bukolokolo baali badde ate mu Uganda bwe basasula abalamuzi beeri n'abasala ennono mu kwakabo bwe Buganda mu kkooti za Kisekwa bwe bali bwebaweebwa emmotoka n'obukuumi byonna byenkumenye okuva ku executive nga bwe tuzize tutambula era nnawe ensonga lwaki ebintu byo tebiri kuba mawanga bali batwetoolodde bayogeranga Buganda na Uganda nga bali babagasse kitole ne babateeka wali ne Buganda nesigala nga nation yeyawulidde lwaki yendagaano eyo okulaga nti mu 61 owekitiibwa Crawford bwe yajja wano yategeeza Bannayuganda bali nti ze duty bound
mwokwebaza bannabuganda bano naye ate si bannayuganda bwekka okwebaza Buganda naye the entire of East Africa kyakkalwe okwebaza Buganda olw'okujemera East African Federation. I see. It is a duty bound. Olw'okugamba duty bound kiba kikkakatako. Owe Kenya yebaze Buganda, owe Rwanda yebaze Buganda, owe Tanzania yebaze Buganda. Bonna bamala okugatta Nyasalanda ne bagattako ne gye tuyita Rhodesia, South Rhodesia, North Rhodesia ne Nyasalanda. Bwe muli Malawi, Zimbabwe ne Zambia zense mmeka esatu olwaleero nga bwe ziri. Kaakati nga amaze zigatta baga ntugenda gatta East Africa naye nga amakulu agali mu kigambo kino yetekyojo jurisdiction yetugattira awo mu muzungu bamubuuza nti bw'otuyingiza mu ndagaano ziri zino ezaffe ze twakola zifa nti azisigala nnamu tisookozesa obuyinza bwaffe tulyetwalayo ffekka Abaganda kye bamuteekako gati owaaye bwe tuba twagadde okugenda bakalubye tujja kwetwala kuwulira gati ate tuyinza subwa mukisa guno gwa ggwanga lino ettegevu ate nga ne civilization mwe tuzijje kyekinawulirako kirire ekimpemempeme bwe kyali kyogera bajjo nti Abaganda batusinga nembabuuza nga mu civilization sibalabayo batukulemberera abali badde batusinga amagezi mpozi ag'obulunzi naye ate mu civilization y'okuga nti administration y'enfuga n'enteekateeka y'okuga nti tulekawo government obukulembeze wa baleka bagafunye ganguye ne bagafuna ne batuyitako katulabe mpulira ebanagatwala okusinziira ku bino kati endagaano ezo nkulu nnyo ku Mayiga ng'ate looya okubanga tikulinako gyatuusizzaako mu ntegeera naye bwe tubadde twogera administration ennyonnyola obuweereza mu Buganda tunatunulya development development kira kye tulina omusuubiramu mu myaka emeka 8 ng'oggyeko bakatikkiro bali naye ono yajjanga ne Ssaabasajja Kabaka amutulaza naga nti ddala mbawadde muto ate nga muyiva akantu ako kakulu n'ekyokulala nti yali awangaalidde muwankakyawo ng'alabye bingi abitegedde nkutegedde nga bwe mbyogera mu mutwe gwe byali bukadde newankubadde baga nti babikisa bakabona n'abawandiisi naye byatulemu abaana abato ababeera ebweru eri tusamba bulungi omupiira okusinga abali mu bisaawe mpulira oba nfuna bulungi ayinza kubanga alina amakuuli ge tutategeera agali wakati awo yamanyi gaatayatula bwali tabanga ye yennyini lyekkuuli mpulira kaakati endagaano eya 5 ebyo byeraga yalaga nti ebibira bye tulina kati nga bulaba namagundi Mabira Forest n'ebire byetoledde mu jurisdiction y'Obwakabaka bw'e Buganda binaabanga direct specifically obuyinza nga buli ku Buganda so si central government naye wano central government ate yatulawo akawinga ka 245 akoogera ku Forest Act obuyinza mu government yabutwala ebyo byawambibwa Obote n'abitwala Mayiga ebibira ebyo byali badde bikomyewo essaawa ya leero kuba endagaano eno yeyimirizaawo endagaano ziri ezisigalidde ate endagaano ezo zonna mu buufu bwazo ziva mu ndagaano ya Lwenda gye batayinza kusatula ssaawa zino kubanga yekuumya ekigambo Uganda kitegeeza endagaano zino zonna ziri bubeezi mu kkoma naye nga zonna nnamu oba nfuna bulungi oli yali baddaga nti olwali tuli mu ntegeera ya 1995 constitution waliwo ya 1962 waliwo ne ordinance ezaayita ebyo tetubitunuulira tutunula reflection okutuuka ku 1995 ekitunyweza ku kyo ekkubo kimwe tuyise endagaano y'Olw'Embeera eri ye maama ezaala zino zonna ate yezaala zino zitambula ate nga nnamu kiba kitegeeza nti zino zikyali nnamu mu mateeka tewali ngeri gye tuteekawo musika nga gwe tusikira akyatambula nkutegeera kaakati ono Mayiga tubadde tubimusuubiramu privileges ezikwatagana ku bibira byonna we biri ne crown land zobatfula public land olwaleero byonna byali badde bikomyewo gye tuli nga tuyita Mayiga obabibanja naye bamputu Buganda Land Board we twatadde mu 62 nga maze otudize ebyaffe October nga 8 ebyo byaddizibwa n'ettaka byonna olwaleero Buganda Land Board yali badde mu katundu kali aka constitution ke tuyitamu abotuna mu constitution 2 akoogera ku ttaka gye tuyita Uganda Land Commission oba nfuna bulungi bwotulina akatundu ake235 akoogera kubaawo kakiiko ako kano 2 akoogera ku madistrict 235 koogera kuki ku Uganda Land Commission kaakati Mayiga yali badde atunuulidde obuntu obwo mu ndagaano zino nga bwe tulina District Land Board ate twali badde mu Buganda nga tulina Buganda Land Board nga bweri
ng'erina obuyinza bwayo entire nga bazize ebintu biri nga October 8 ennyingo ye15 yadda yonna bukolokolo ne bagikuwasa Mmengo. Ate wano mu 5 ekulaga nti ebibira byonna tebigenda kukwasibwa central government ebiri mu jurisdiction ya Buganda bibeere direct. Olwairo Museveni yabirimu bakiga be babirya. Kituufu. Embaawo zisalwa amanda batuguza. Kyova olaba nti omugenzi ani ono Kasirye Ggwanga yalinga afaayo nnyo kuba yategeera ennyingo eyo nti ebibira si bya gavumenti mu ssaawa ya leero ebibira bya ggwanga Uganda okuteekawo nnema okuzaalibwa ng'eva mu ndagaano y'olwenda eri ate eyo yatutunulira ennyingo ye17 n'ye16 mu constitution yaffe yogera ku forestry oba nfuna bulungi naye mu 5 ebibira byaga nti byonna bikomewo bidde wansi wa Buganda. Kakati Mayiga batwala ebibira byaffe babisalamu embaawo oli eyo mu Munyala Bubunyazi naye ng'ate tebiri direct ku central government biri direct ku Buganda nga yeyina bifuga. Yali alina kyayogeddeko mu myaka gino 8 lawyer naye yayogera ku ky'okusimba emiti. Gundi tontabula mutwe. Yayogera ku ky'okusimba emiti n'ebira tekyawukana. Ndowooza bino yabirabanga bigenze n'atukubiriza tuteekewo ebirala. Nga birazeewa nga biyise mwani. Okusinziira nti no bitemebwa biggwawo ababitinda babisenkenyeza basimba bikajjo. Bugwago wavubo naawe. Mpulira. Kale obulumi bwe bubeerawo bwe butyo. Byolina otutunulira biyitirivu n'okutunulira maaza waffe Uganda ma Buganda eggwanga mwova nga ate lyekkulu mu butegeevu ate ne babeera nga babatwala ng'abayivu ne babateeka ku maapu bikolwa biraga nti omuntu bw'awangala mu kifo ayiga naye mmwe n'okwiga kubalemi okwigira mu bbanga limukulungudde Mmengo obuyivu bubateganyizza bwereere mukulembezza mitwe nga mikalu myereere bayinza okuba bakulembeza bigendererwa byabwe era nga byo babituuseeko. Endagaano eyo era 1955 olukiiko lw'Emmengo yaluteekawo nga lukulu nga Ssaabasajja Kabaka ajja kuba n'ababaka 86 era okusasulwa kwabwe bonna ne privileges zaabwe ne baministers baamuwa 3 ne bagattibwayo ab'amasaza bali mu kujja kwabwe baalina ensobi okujja mu lukiiko lw'Emmengo. Bwe twali tukola endagaano y'olwenda bwe twali tugikola ne Sir Harry Johnson abataka abalina okubaako 3 baki bakabona abataka abatali bataka ba Busolya abataka ba Nansangwa omwalimu Katikkiro Kaggwa Stanislas Mugwanya ne omulala yali ani Kakungo Kakungo teyaliko naye nga baali 3 batyo okkiza endagaano eno ebeere ngeri mikono gy'abameka ne basalo ne baga nti n'ab'amasaza bano tubayite bajje bateeka ekiwandiiko kino ku ndagaano y'olwenda omukono nga batugabanyizza obuyinza repercussion bwe zirijja tezijja tutunulira nju zaffe bagende nti abantu abo be baakola endagaano kyekireeta 20 agabana ab'amasaza okwegatta ku ndagaano eyo mu lukiiko lwaffe ne mu mateeka Mayiga ekyo kyali badde akirongoosezza abaami b'amasaza tebayingira mu lukiiko Mmengo ate ababeera ba administration edda nga bolaba district ya person obuweereza bwe bava waggulu butandira ku baabo nga tuyisa okuva ku Womuluka ow'eggombolola omutongole Katikkiro mpaka ku Ssaabasajja Kabaka lineje eyo teyingira mu lukiiko lwa Mmengo bakabona bali be twaweereza nga tumaze balonda bajje bakiikire eno be bakola nga lukiiko lwa member wa parliament abo baalinga abantu mu Bugombola twajjangamu 3 mayenga buli ssaza ne bakola ababaka 6 abayingira mu lukiiko lw'Emmengo abakolanga Mmengo lukiiko be balinga member wa parliament 6 oba nfuna bulungi kaakati bali abataka bali bano bayita ab'amagombola tebateekeddwa kubeera mu Mmengo bajja lwa incident eri era ebbaluwa Sir Johnson yagiwandiikirako giweza n'abakyala nga yeetonda olw'ekikolwa kino bano okugenderako okutwala ki omukono gwabwe ku ndagaano y'olwenda so nga bali baagalako Katikkiro ne Ssaabasajja Kabaka mu kusembayo be bantu bana abalina okuseekako omukono ku ndagaano y'olwenda. Kaakati ako Mayiga nako bwabadde mu bbanga lino yali badde ategedde mu kukyusa kw'olukiiko luno n'okuluta butereevu luddemu lulondebwe ebweru nga bwe lwali eyo ntegera yakuba mulalooya ate atategeera biwandiiko. Kyali badde nti si buli abaweereza abalina okuva mu bakopi yate Ssaabasajja Kabaka yabasiima yali badde kulonda abakopi nga twerondedde era buli gombola amasaza 3 gavangamu abantu amasaza 20 gavangamu bamemba parliament bameka basatu nkutegedde. Kaakati kino Mayiga yali badde akikoze naye olukiiko alutulidde ng'ate kiki lawyer ate muyivu. Kaakati kye tugatta ku ekyo ku lukiiko olwo
kano bannabuganda bakategeere nti Katikkiro okujja kwe tegwabanga mukono gwa Ssaabasajja Kabaka kyamukugikibwako naye yaweebwanga privileges mu bantu line gye baasindikanga be bantu 10 n'abameka abataano mu mannya 15 gabaweza Ssaabasajja Kabaka n'alondamu 3 n'agaddiza olukiiko lw'Emmengo olukiiko olwo lwe lwalondanga abantu abasatu lwe lwalondanga finance w'eggwanga ne lulonda ke tuyita speaker w'olukiiko lw'Emmengo ne lulonda ne Katikkiro w'Obwakabaka bwaki bwa Buganda naye ng'obuyinza obwo buli mu Ssaabasajja ani mu lukiiko lw'Emmengo Ssaabasajja Kabaka engalo yakomanga mu kulonda mu abo 15 yaweerezebwanga amannya 3 gadde mu lukiiko yenna gwe mulonze nga Katikkiro baweerezanga suggestions ebiteeso by'amannya 15 ne gatuuka ku ntebe y'Omutanda ye n'alondobamu amannya 3 ago n'agatuddiza mu lukiiko lwaffe olukiiko lwe ne lutusalirawo kubanga olukiiko no ye Buganda Kabaka gy'aweereza nayo nkutegedde era ye Katikkiro Kabaka w'ebweru lwafuga kakati atofuga oti abantu nga gwe walonzeewo gw'oyagala aveeyo nga bantu si be baasiimye bulira njagala kumanya 15 balondebwanga batya balabibwanga mu buweereza mu bantu 6 amannya bagalondanga mu bayiseewo bamemba ba paalamenti ne baweerezamu abantu 15 bantu 6 Ssaabasajja Kabaka mu mannya 15 ago nagati yabwe ndaba gundi abadde mu saale nnyo tubadde tuweereza baba bamuleese erinnya tulitwala abadde ategeera obuweereza n'ennono ate omulimu gwe temuli mu bulyake tajemera nko ku Nnamulondo ne bateekamu amannya ameka bagaddiza olukiiko lusalawo Katikkiro gwe twagala yo yanaawanirira ddamula lwaki mu Gwataano mu 3 baawo obuyinza ku ono abeere ng'ayamba ku Ssaabasajja Kabaka aleme kubeera ceremonial Kabaka asigala mu bitiibwa bye nga takooneddwako emirimu gya Ssaabasajja Kabaka gyasigala nnyo mu Bwakabaka n'ennono gye girina okukyusiza obuwangwa obulombolombo n'empisa zasigala mu Ssaabasajja Kabaka n'abalangira n'abambejja ekitiibwa kye baakyambala okuva ku Ssekabaka Kateregga 1608 kaakati 1608 ye yateekawo ekitiibwa ekyo nekikakasibwa 1933 ku Ssekabaka Dawudi Chwa ekitiibwa ekyo kijje be bannanyi kitiibwa ky'amafumu n'engabo naye nga abalangira n'abambejja beetikkiramu ebintu bimeka 3 bateekirwamu empisa obuwangwa obulombolombo n'ennono bibeetikkira omu kubanga bonna tubabala nga ye Nnamulondo yenkeera kubanga Ssaabasajja Kabaka tazaala Kabaka balonda mu mpya ezo ez'Abassekabaka ababa basigadde empya zenzija mpulira oba gye bayita emituba egy'Obwakabaka ne baga nti kyova ne bategeeza mu episode nti Kabaka tazaala Kabaka azaala Mulangira na Mumbejja olwa elementi eyo mwe muva Mayiga ebyo yali badde abitunuulidde ng'Obwakabaka abuzizza ku noobu amaanyi ge twali badde nago mu Bwakabaka bw'e Buganda nga bammemba palamenti bavaayo tulonda balonde bayingira olukiiko bino byonna tewali birabye mu Basima baatunze olukiiko olwogenda tutunda otya nga olulonde lwavaayo eri munaabinyira mutya nti twasazeewo Katikkiro ne tumukkiriza atunde ettaka ly'Obwakasujjulubinga baabo baatunze ate nasimanya olubiri lw'egundi baalutunze ab'ekika ky'empologoma bakaaba nti ate Ssaabasajja Kabaka gwe bayiseemu ne batunda ettaka ly'ekika ky'empologoma ate baagize bwe bati baleese Buganda sima kyapa mu ngalo ebyo byonna tebyali baddewo nga tebirina magezi singa olukiiko lwali lulonde nga luva mu bantu ng'abantu balo betuweereza babo betutuula nabo bategeera ebizibu byaffe ng'abitegedde kyova tumunenya nti emyaka 8 giri wasted kakatudde ku administration emyaka 8 n'Obuganda obugagga bwabwo biri byonna tubizinzeko tubitadde eri Buganda mu structured development twali badde tugirabawa era tukozesa maanyi ki ge twali tukozesa ge tubanja Katikkiro Mayiga n'abanga ate twali badde tukira mu myaka 8 Buganda weeri number 1 abalangira n'abambejja baali badde mu buli siga oba kye tuyita omutuba gwa Ssaabasajja Kabaka gulina kye gulya olwaleero nga n'okusasulwa kw'omutuba ogwo weekuli okusinza ku layini y'obusika bwe gujja gutambula baali badde abakola emirimu eyo basasulwa kubanga enkuluze yakiteekawo dda butya Ssaabasajja Kabaka bw'alabira emituba egyo enkuluze ye banka y'Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka yo ye bayiye yokka naye amakulu nti ku nkuluze eyo wabeeranga omutwe gwe tuyita omutemwa ogw'obulangira n'obumbejja ku nkuluze Ssaabasajja Kabaka ssente mwe ziyita okulabira abalangira n'abambejja n'emituba gya Bassekabaka enkuluze y'ensawo ya Ssaabasajja y'Omutanda etatunulwamu kutegedde
Kakati Mayiga kye yali badde atandika nakyo mu Buganda wano ng'atuuse ku Namulondo tuli ku development kati. Ekizimbe kino ekyamuganzirwa zanga bwe kiri kuba ateeka ani zino Delta TV n'ebisigalidde kyali badde olwekikyusiziddwa ne kifuuka Buganda Bank. Ne tusinzira ku kitebe ekyo kyennyini ekinene ne tukolawo kye tuyita okutula mu kwa Buganda mu bitundu 6. West Buganda, East Buganda, Central Buganda, North Buganda, bwe tutyo. Ne tuteekamu branches ezizino eziba nga zirisa banka zino. Ku ssente ze tusolooza mu Bwakabaka bw'e Buganda etteeka lyali lyogera kawumbi mu kutandikawo banka kati wali tuli ku bumbi 5. Buganda erina obumbi bw'esolooza 40 5 bw'esolooza. Twali tutandise ne ssente ezo ne tuggulawo banka n'okuwola abantu ssente. N'emitima gyonna gye tubanja central government mu kusasula kw'abakozi baffe essente n'ebanga ziyita mu Buganda Bank. Kyeyalitandise nakyo mu nkulaakulana banka n'ebanga weeringa yogera Buganda ne tubanga ssente zonna baziva mu grant bweru tofaayi tuli kuŋŋaanyiza teryali badde mu nsawo zaabo banyazi lyali badde liyita butereevu mu banka n'ebanga eyaza n'ebyo twongera tutya development ku Bwakabaka tuyimirizaawo tutya tujjawo kiki kakati essente zonna ze tukuŋŋaanya mu Bwakabaka Buganda nezikuŋŋaanyibwa mu misolo zikyali mu ngalo zaabwe mwe zitambulira bawoza lukiiko so nga ate olukiiko bo be babbi abanyazi abazituddemu ssente ezo zaali badde zikuŋŋaanzibwa ng'omusolo bwe guli nga tuga nti mu Buganda Bank olwaliro obumbi bwe twakuŋŋaanyiza buli 5 mu 5 oba 4 mu 5 buli mu banka ya Buganda bugenda kutambuza emirimu gino ne gino Abaganda beewole bajje bakimeze enkulaakulana. Centenary Bank singa twagikubadde ekigwo mu Central Uganda. Ne bwe yali sigaddewo naye ate ne bwe yali sigaddewo tiyali badde na value. Ekyo nkikubuulira. Ssaabasajja Kabaka bagenda nti mwewole ne neewula yennyini privileges tuzitaddewo nga zitegereka mu neewula ya bulambulukufu etali mu bufere. N'aga nti mujje mu banka yammwe Buganda nga ffe tusinga population. Centenary yali badde esigaddewo. Teyali baddewo. N'endala tezaali baddewo. Awo Mayiga kyeyali badde atandika nakyo ne first key. Kwe kussawo Buganda Bank etunuulibwamu mu bino byonna bye tugenda okukola. Namba 2 kwe kyali badde ataddewo bw'otunuulira enkola y'ebibuga byaffe twali twogera ku bibuga ebikadde bw'otunula ekibuga kya Ntebe 1897 lwe kiggulwawo ekibuga ekyo kya Ssekabaka alinnya no lingenzeeko yaliwo nenga mu kukiggulawo kyaggulawo mu mwaka 1897 ng'ekibuga ekyokubiri ekididde Kampala mu bibuga 6 bye tulina mu Bwakabaka bw'e Buganda. Ne tunula ekibuga ky'e Masaka bwe kyali mu bukadde bwakyo ekyo kikadde 1824 kyaliwo ekiri ekya Masaka. Ne tunula ekibuga ky'e Mubende 1838 weekiri nakyo kikadde ddala. Bw'otunuulira ekibuga Mmengo kikulu ddala okusooka n'ekibuga Kampala kubanga kye kibereberye Ssaabasajja Kabaka mwe yali atuula ekyo kyatandikira dda mu gwa 1820 ntabulo egatta ku Bwakabaka bw'e Buganda. Kaakati ne kya Kampala mu kutuulako M.i.S.O kw'emyezi 12 ekyo kya ndagaano ya myaka 9 eyaggwako mu 99 okuva mu mwaka gw'olwendo olwereere Museveni waddedekereza ate ne batiddamu nega nti Kampala tali mu buki newankubadde kyava ku muzungu grant yaffe Mayiga yali badde ajjeemu grant ezo mu bibuga ebyo central government beerina okuwa ssente zino n'abanga musolo Buganda gukuŋŋaanya ku lw'ebyo Buganda byetuddemu ebirina okuwa omusolo. Banka eriwo eri olwedde ssente mwe zirina okuyitira n'okukuŋŋaanya nkulaga misolo kinabikuba. Kaakati bannayuganda olwali bwe tuba tubalidde ssente ze balina okusasula bayinza osasula Buganda trillions zinga 40 olw'ekibuga ekyo kuba Kampala emisolo givaamu gye gimizaawo KCCA so nga ate ettaka bwe batudde landlordship ya Ssaabasajja Kabaka. Ebyo Mayiga tabimanyi ayinza okuba alemesebwa. Kaakati bwe tuzize ne tusinkagana abali Olw'Embeera bakulembeze baffe ababadde baliwo nga si balungamu gye tuli n'emyoyo gyabwe mikakanyavu twali badde olwaliro Mayiga bw'atuna ebibuga bino nga tebatufuddeeko twali badde tutonzeewo ebibuga ebipya ebya Ssaabasajja Kabaka. Ettaka bwe tulina mu ndagaano y'olwenda ennyinga 15 tulina ettaka twateeka mayiro 9 ak'Abaganda abaliddawo. Mu mayiro 9 ako tetwabulibuliddwako tuteeka centralization ya kibuga Buganda ne tweggyako ekibuga Mmengo kubanga kyaffe kyasigala mu shadow ate central government ejjamu emisolo gyetwala. Mwekyammwe mu bigambo ebibuga ebyo bya Bakabaka boolaba Jjinja nti kya Balisoga boolaba Mmengo nti kya Buganda boolaba
mbala nti kyabanankole bwe bityo bwe tujja ggulu kyabano bamaawu bwe bityo bwe byalinga jurisdiction yabyo emisolo egyali badde givaamu gyali badde giyamba bwakabaka obwo kaakati wano bwe baabitwala byonna Mayiga mu myaka gye8 twali badde tutaddewo ekibuga kitta nnyo Mmengo nga bulaba New Delhi bwe yali Loga nti eno New York ebibuga binafu tuteekawo nnyo Mmengo kabaka n'abanga commissioning ebintu ne tuyisa amazzi amasannyalaze enguudo n'ebyetaagisa ntuteekawo ne center za administration ya Buganda ne tuyita ku bagagga bonna abali mu bwakabaka bw'e Buganda bategeeza nti ettaka tulikuwa nga tujja kuwa liizi teekawo by'oteekawo zimbe bizimbe naye tujja basoza nga emyaka 10 Buganda otandika okufuna mu bibuga ebyo abagagga bonna tewali badde yasigala mu kibuga Kampala n'atagenda mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka eky'obwettanire ekikye mwana gy'emisolo gye kubanga population n'obusuubuzi obukira buli wano ekyo kyali badde kya Mayiga n'atendawo ebyo ebiyamba obwakabaka bw'e Buganda ettaka tulirina lyetaaga kugula buguzi ya Buganda mbibala mu myaka gye8 byendowooza nze Katikkiro gwendaba eyali badde wase okuba nti atudde mu Mmengo nga looya nakulungulamu emyaka 8 mpulira kaakati Buganda tulina ettaka ery'enfisi mayiro 8 ne mayiro 9 eyo yali westland nga terinaako biriko oba nfuna bulungi essente ze tukuŋŋanya obumbi 40 bwe tulina mu 5 twali badde tulwaliro amaanyi ga metta n'amaanyi g'amadivaani tugagjeewo gonna nga Buganda ku ttaka eryo ku millions 8 billions zetulina twali badde ku ttaka lyaffe naffe tusinze plantation y'ebikajjo nga sukaali Buganda ye mufulumya kale nno mu ebyo awo twali badde metta tumunaazizaawo bunaaza nga tulina kituyita Buganda factories eza sugar factory mu vastland eri gye twalina metta gye yeeyagaliramu n'abasigadde ne basimbako ebirala ebibafuula ab'enkizo ffe twali badde taking advantage olwaliro ne waba waali tusobola omuvuganya mu indirect manner nga tetumukosezza naye akatale kaffe ng'Abaganda bwe tuli bwe tunywa sukaali ne tuba nga tulina kituyita Buganda factories ku ttaka eryasigala ku mayiro 9 tuwulirawoko bye bakozeewo tuwulirayo omwenge ngule ogwaffe ne tuwulirako ebikoleddwawo mwaka akaseera nabo bennyini mwenge gwennyini ati kulaba bagulanga engule byonna nga tunabyogera nako watunudde baproprietors bannanyini companies ezo oyagala nakyo tukole topic nga tumaze kukoleta lisiti eyo ngibafulumirize kubanga oli ayinza okubuuza nti twogera by'amannyo wenu bwe ndizibateerawo kuba copies nazifunayo dda kyevula nti mbadde nkuba basajja balinga nina ensonga lwaki mbakola ki ng'obimanyi kampuni zonna ezoogera Buganda kebeereyo BBS pasente gya Ssaabasajja Kabaka Buganda kyetulina ende erinnya ffe kyetweyagaliramu ne tukimba nti Obuganda butambudde si eyo endowooza tuli wala nnyo n'okutegeera ebintu bino wala ng'agyokomezza naye ng'amakulu nti Mayiga meyo tubadde tumusuubiramu olwaliro singa Buganda factories essente ze tukuŋŋaanya mpitirivu emituba gino egy'Abalangira n'Abambejja gyali badde gigabanyiziddwa nga tewaliiwo akudaala yadde akuumira twali badde olwaliro egundi ettaka eryo tutaddewo madivaani owa gwe tuyita omuganda ne tuba nga tuvudde mu oli kaawa oba ge tuyita amajaani gooli nga Buganda erina madivan factory oba amajaani agaffe ge twekolera ku ttaka lyaffe n'ebyo byuma ne tubissaawo secondly ku ebyo oli yali badde abuuza ku ssente ezo ntono nga bwe tuzoogedde naye bwe tubanja emisolo gyaffe okuva mu central government ku ebyo tulina ne square miles 50 ezituddemu ebitebe bya central government nga bwolaba ekitebe kyambuye ekyo si kya gavumenti ekyo kya Buganda mbuya si ya gavumenti yagijjawa ate yagifuna etya kaakati njagala nkubuuze yagifuna etya eggwanga Uganda baali balizimba tebamanyi jurisdiction gyeteekeddwa kuyita lwaki batudde mu Buganda ng'ate bagamba Uganda ebifo si bisasulire kaakati emisolo birina okuba nti central government egivaamu awasinga blacks we ziri mu Buganda jurisdiction gyonna ly'ettaka lya Buganda bitebe ebituddemu central government ebitebe byetuddemu nti no district no byaki ebyo byonna ttaka lya Buganda kale emisolo gye twali tukuŋŋaanya mingi okusobola okuyimizawo Buganda mu nsonga emu oba ezitali zimu kaakati essente ze tubanja Bungereza mpitirivu ku ebyo bye yatwala ebitaali byayo mu lukujjukujju Mayiga kyembadde musuubiramu olwaleero
ye education status ya Buganda okukera enkyo tunuulira nga bw'olaba kye Muteesa wano Royal University nga yali badde nnono yeekulembedde mu kugisomesa nga twasaba dda kubanga bw'oteeka Olw'Embeera University tebakuwa lulimi kimu tusomera kyovula nti university ateekizibwa okusomesa ennimi zonna bw'eba esazeewo oba nfuna bulungi twalisazeewo nti byonna tulina abayivu okuva mu Uganda yonna okugyetooloola abaana abagezi Buganda beesobola okussaamu essente ne basoma ne badda nga bategeera olulimi Oluganda ne bakyusa ebitabo bino ba professors mu busome bw'ennimi ne bakyusa ebitabo by'okuyigiriza nga university za Buganda zonna eziriwo ze tuzimbye zisomera mu Luganda n'oluzungu tulusomesa as a language for communication ne tuba nga tutaddewo inventory naye nga tusoma olulimi Luganda n'osoma okubeera doctor oba bwe ndi mu social science bwe nasoma amateeka oba psychology nga byonna tubisomedde mu lulimi Luganda naye ng'osoma ga Uganda Muteesa wano University kwe twalitandikidde twalibadde ne Muteesa wano University ne tusaba bungeze tuzimbye essomero oba university yaye ya Cambridge ani Oxford bwefaanagana nebanga giteredde muno nga center mu Buganda okutuwa compensation ya Makerere University gye baatuwambako bannayuganda ne tuteekawo amasomo ago nga tutaddemu buli ssomo lyonna busawo kaakati ku ssente ezo nnyini Mayiga ze tulina mu Bwakabaka bw'e Buganda twalibadde abaana basome sciences bagezi be tuteekeddwa okujja mu senior 6 okuteeka ku university basomewo obusawo ne tuba nga tugabanya omuntu nga tumusoma yenna agabanya omutwe abdomeni amagumba amaaso ebiki byonna ng'abayivu mu bintu ebyo ne tubasindika mu Bungereza basome ebyo twalibadde tulina abaana bagenda India kubaaga mitima nga Buganda sente zayo n'amalo ge tuzimbye wano nga bwe tulaba tulina kye tuyita Namirembe Hospital 1897 eriggulwawo ng'ebbereberye eryo kwe twalitandikidde mu kusitula amalwaliro gano agasikoze eki agasigalidde kubanga obuyigirivu ne civilization w'okujjanjaba tutandikira ku Namirembe Hospital kaakati amalwaliro gano gonna ge twalibadde tutaddewo twalibadde olwaliro mu levels zino tusindisa abaana nga banoosawayaliro bakomyewo bajje batule muno nga abasobola okubaaga kw'emitima n'okujjanjaba endwadde naye nga amalwaliro ago tugacentralizinga mu Buganda bwe twagikutuddemu mu bitundu 8 ne tuteekako ne mu biwanga kati omuntu okuva e Lango oba Choli n'ava mu Eastern neno mu Western wala nnyo okubuuka ennyonyi ogenda e India okujja wano okumujjanjaba omutima wano kumpi nnyo egyo emirimu gyalibadde gya Buganda nga n'amalwaliro gazimbyewo kubanga essente weeziri mu Buganda ne tubanga ssente zaffe ezikozebwa nga tutundire na central government kuba tuzirina kambuuze scholarship ya Buganda kubaweerereza abaana okusoma y'omuganyulo ki kuba ndowooza nti okuweereza abaana okusoma ebikufula bufuuzi mu ssiru nakugwagowaza mpulira ebyo tebiri makulu abayivu be twalibadde tukwata singa Mumenge ina n'abantu bennyini abaana ba professors ate abatambula mu masomero okulikomendinga abaana abagezi ennyo mu ebyo ebintu bya sciences Buganda ne bassaamu ese ne bagenda ne basoma ne badda ne tuzimba amalwaliro agategeerekeka wano mu Bwakabaka bw'e Buganda twalibadde ebigwantigana ku bya talents mu byemizannyo Buganda twalibadde wala bw'otulina ne ku mipiira gye tulina gino egy'ebika n'emipiira gy'amasaza n'ebitone ebirala mba mutunuulira n'ebitone ebirala omwana okuyimba mu nnono n'abanga asobola okuyiiya empisa z'Obwakabaka bw'e Buganda abaana basobola okuteekawo engero Ssekabaka Muteesa si Muteesa Mutebi oyo kabaka mu byafaayo ye nannyini lulimi bwe tuba tusomesa mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda lwaki bamuwa ekitiibwa ky'okuba nti ye kabaka w'olulimi ye nannyini kuba nti ye nannyini ngero zonna z'ola mu Bwakabaka bw'e Buganda Ssekabaka Mutebi era erinnya lyono lye yatwala Mutebi atusooka oyo yali kamennyo mu mpisa wano gezoogera olugero nga toluwa makulu tewavangawo okujjako omutwe teyakkiriza muntu yenna kuzannyira mu lulimi kaakati bw'otunira Mayiga n'essaawa ya leero n'oli Kiwalaba ne bwe nnamulayo ku TV ng'ajagaladde nga tebalinatuna ku kigambo kya mpisa na lulimi ne bayimbira mu lulimi Oluganda nga bawemula buwemuzi n'otunuulira embuda ne bagiwa ekitiibwa ekyawaggulu Maliyaki naawe mulya mu lulimi Oluganda ebbanga lyonna nti bamuwa kitiibwa Maliyaki kasasiro kika kyoyo ze certificate ze mwawa Namuyimba Shanita n'abamalaaya Bad Black kaakati ate ne bwe natunuulidde oli ng'ayimba mu lulimi ava mulya mu lulimi Oluganda mbusima bakola comedy ekitange yarabbi Mungu kisanga atakitte mba nakulakodde emisango mwalibadde n'okwetereza mwetereza dda kaakati mwe bwe tubadde tusuubira mu Mayiga ebyo byalibaddewo ebiringa rights ku lulimi lwaffe zigobereddwa byobirabawa
wano mu Buganda byakyetwala oliwo aba alina kyayagala okukolanga bw'asiimye. Bwe tuddayo ku development ekikuuma obuwangwa n'okukakasa nti muli bantu muli nti n'eggwanga limuweereri civilized. Lulimi mpulira lulimi your mother's tongue. Empisa bwe zibuze n'omulembe gwa Mayiga ono ebyo tubadde tumusuubiramu bibiri kyennyume. Kaakati bwe tumala otunuulira amalwaliro ago tumaze okugateekawo n'amasomero aga universities ezitegeerekeka Buganda bimaze okubukala mu bwakamenyo okukakasa nti ne development gye tulina nnene. Olwaliro twalibadde tusomera mu lulimi lwaffe Oluganda newenkwadde constitution yeeyogera nti olulimi olukulu mu ggwanga naye teyagaa nti olulimi olukulu mu Buganda. Agamba mu Uganda. Bw'ojje Uganda ng'ojagalalidde eyo speak your English. Bw'ojje Buganda ebyo biviiremu ddala olulimi Oluganda teesa mu Luganda. Bw'oliba mugwira luliyiga naye ani atamanyi Luganda wano kujjako okwewuguusa. N'atalumanya aluyiga. Aluyiga lulimi olukola. Kale mu ebyo tubadde tusuubira mu development Mayiga tubadde tubimusuubiramu nga bigazi. Mpulira. Ekiramu ky'obadde olina osuubira mu Mayiga nga ddala kya ttendo nokkere nkyo mutunuulira nga ddala agwanidde okuba mu bwannamulondo mukwatibwa Ddamula kwe kutunuulira olulimi lwaffe olwa Ssaabasajja Kabaka odduwa ebikulu ebigwanidde. Ye kennyini bw'aba ayogera olulimi Oluganda abanga wuli akuuma akakuba emberenge apakusi talina kitiibwa mu lulimi olwo talukwagazisa tassaawo nkola talina bakirishinze Dr. waffe yakafawa ne Juze Makerere wabadde amanyi olulimi Oluganda teri yamuwalina monument yadde muteekako mu abo basobola okutunuulira ebintu kuba ebitiibwa by'amafumu n'engabo babeereko okubanga bajjukizibwa ne Buganda ebeereko weeri ate certificate baziwa bamalaaya ate certificate baziwa bintu bya kisiru abantu ngabo ne bafanga amagezi bagalina Buganda netabako commemoration yaabwe. Omuntu Buganda n'abanga yiye oluyimba lw'eggwanga Buganda ne yayimba olwa Uganda ne batatunuulibwa kubeera recognized Buganda ddala weetuli awo. Ebintu biyitirivu ebiteekeddwa okukolebwa embambi kumidde ddala development. Buganda olwaliro we twalibadde Ssaabasajja Kabaka nga Buganda yokka Ssaabasajja Kabaka yalibadde alina ennyonyi nga Museveni gye ng'oggyeko privilege twogera mu ndagaano ya 55 ezirina okuba naye Buganda nga yo Ssaabasajja Kabaka yalibadde alina ennyonyi ne helicopter ne maama n'abakyala n'abagereka ne batadda mu kulinda kuweebwa abazaala ba Kabaka baali badde ebitiibwa byabwe ebiri. Ebitiibwa by'Obwakabaka bw'e Buganda ebitambulira mu nnono nga bizziddwawo ng'okugamba nti ono Kasujjulubinga ekyo kitiibwa kigazi nnyo mu Bwakabaka bw'e Buganda. Okugamba nti ono Kateebe tawulira bwe tuyimba olugamba nti nantatula mu Kateebe nantasaatuukira mu Kateebe ye Ssaabasajja Kabaka. Ekitiibwa ky'Obwakateebe Ssaabasajja Kabaka afukamira mu maaso ga Kateebe. Kateebe yaliwa yo yatikkibwa naye ow'empewo mu Bwakabaka bw'e Buganda atwala emisambwa n'ennono. Kubanga ono atwala abantu mibiri oli atwala myoyo gya Bwakabaka ye Ssemisambwa wa Buganda. Ebitiibwa byo byali badde mu nnono abatabikkirizamu ne babeera nga gye bali mu ddiini zaabwe n'ababikkirizamu ne baba nga weebiri bwetambula. Ogw'obutuukirivu Katonda yagugamba ne Musa yagumuggyako Yesu n'agumuggyako era naye yagwegaana yaga nti waayi ebyomuggulu bya muggulu ebyakasa bisigale nga bya Kaisa n'ebya Katonda bisigale nga byaki naye ogw'obutuukirivu gubagiddwako mu abaana b'omuntu bwa Katonda. Bannannyini babe balitegeera balituuka naye mubiteeka mu bitiibwa byabwe ne bitambula mu nnono. Ekyo Mayiga takikoze ate nno nassenzite mpulira development teriiwo. Bw'otunulira entalo zibadde mu Kateebe ezabadde alina emabegakaawo kitange bwe naba nko mu 2 oba mu 7 ng'akyafuga 26 nga yayambye Kateebe n'obuuza nti Kateebe yalibadde atufaanana bw'atyo. Kasujjulubinga n'abanga gwe twakolako episode atikka matooke ku loole amazima ne bw'oyogera abalanga n'abambejja gye muli ddala abakola emitibwa gya Bassekabaka ne mubeerayo ng'ekitiibwa kyammwe mulinga mmomboze mu Bwakabaka bwammwe. Amazima ne bw'oyogera ku kigambo Kateebe kijja nti kipya nnyo era ne Kateebe gyali kiyinza okuzibwa lyanze nga kuga Kateebe yafaanana ati. Bw'otunulira Obwakabaka n'ogaa nti bwe tuzimba ate bwe buliwa bye tusuubira mu Katikkiro kuyamba ku Ssaabasajja Kabaka bye byalibadde bitya ebyo ebitakwatiddwako nkubuulira. Kale mu nkola eyo development nnene nnyo gye tubadde tusuubira mu myaka gino 8 ku muyivu oyo ate nga muto. Tubeebaza nnyo ebbanga lye mutuwadde mu kusomesa kuno. Manyi abasinga buli lw'otuula mu kamera ku TMO abasinga baŋŋamba ati kati olwo nfunye peeni bwe nteekayo nti nno evidiyo eno erindirirwa okujja mu ssaawa emu
abamu bagamba bannaabwe mwanguwe nze nzize mu kibiina kusoma kale newankubadde nga simanyi matikkira gaabwe lona agabateerayo ndowooza nti nno abasomye banaatikkira bannaabwe mu ngeri eyo ey'okusharinga vidiyo eno. Tutunuulidde emyaka 8 gino otujjidde bulungi nnyo ensibuko ne tutegeera nti mazima ddala omuntu okunenyezebwa ku by'okkola si nti yalina okubyetuma wabula yalina okukwata ebiwandiike ebyali muyambye omubeererawo nga bimulambika mu nkola y'emirimu. Kale nno tutegedde endagaano zonna na biki bye tumiisinga nga bw'otera okugamba nti walijja kabaka atamanya Yusufu bw'atalimanya Yusufu ndowooza tulitereera olw'ensonga nti bino bw'ali bikwata obulungi n'eggwanga liriraba ki Buganda ky'emiisinga. Njagala kubuuza Jakana ebintu bino byonna byogedde nsonga ki z'olowooza eziremesa abatuula mu Mengo muno okutunulira ebintu bino ne babikola nga bw'obinnyonnyodde? Biki ebibalemesanga bo gwe by'olowooza? Ekisooka butaba na magezi batya obuyivu bwabwe bwe baasoma tebwabayamba ate mu bo ne beetwalira waggulu mu kumanya ne balemererwa okwebuuza. Kyekyabaleeta obutaba na magezi, obutaagala kwebuuza butereevu n'okwetunulamu nti bakitalo mu magezi amatono. Nze naggana nawandiika ebbaluwa zigenda mu bbaluwa 19 nga zigenda mu ofiisi y'Oweekitiibwa Katikkiro Mayiga nga yakalya. Mpulira nemugaa nti tusanyuse nga Ssaabasajja Kabaka ebbaluwa yasooka okutegeera nti Kabaka atuwadde muyivu ate era natutegeeza ebigambo bino nti Ssaabasajja Kabaka atuwadde omuvubuka gye tuli. Naye twolese ekifaananyi ekiva mu ebyo ebibiri ate nga Bayibuli kyegamba bitabo bya Sulimaani nti twegomba nnyo amaanyi ag'ekivubuka naye tuwe nnyo ekitiibwa ayameze envi olw'emyaka. Kale mu nkola tukyuseemu amagezi gano byo bibiri obitikke era obyetikke. Ennyingo eno nagiteeka mu bbaluwa eyo ne mugaa nti mu mpisa y'Obwakabaka bw'e Buganda Ssaabasajja Kabaka alina olunyiriri lwe lumu olwateekebwa ku Kristo naye alulina naye olw'okuba nti naawe bakatikkiro ng'ate obali bwa Kabaka w'ebweru ennyingo zino ebbiri zisome zikutwale. Ne mugaa nti Bayibuli yagamba nga Katonda ategeeza Kristo nti olibeera mukulu mu buto ne mukulu olibeera mukulu. Kale ne Katikkiro obeera mukulu mu myaka gyo gyonna w'oli naye amagezi geetikke mu buto obwo ate era ne mu bukulu bw'obeere n'obukulu obwo n'amagezi. Naakusaba nti ebitabo 2 n'ebiwere 275 byensomye nga byonna byogera ku administration za Buganda ebiwandiikiddwa Abazungu ne ba professors abamu bye bawandiise wano ng'oyawuddemu abo abaaliwo ng'ate basomye naye ng'ate basomesezza butebakyawa enfuga y'Obwakabaka. Omwali ba Abu Mayanja Bakintu Musoke ono mugenzi ayakafa Kibulunda Kivedinda omwali ono Bidandi Sali abantu nga Kiriiki ezo tebasoma kutegeera Bwakabaka bwabwe basoma bukyaawa nga bali pressing Abazungu babadde. Kale nja kukusaba nti ku bitabo ebyo n'okutegeera kw'Obwakabaka bw'e Buganda sisabye kifo nkuweereza ebbaluwa okukakasa nti bw'oba weetaaga okubaako kiweebuuza akayivunjirina siddibwanga namu n'essawa ya leero. Kale nekiri ekyamagezi kyababula akulabira mu bukyayi nti ojja kulya entebe akulabira mu bukyayi bwannaamusembeze otaajje nga awalaawala banaayogera ennyo byayogera tebangire bati tannakuta ssente mulyolyomi bwe batyo. Kale tebazze lwa mwoyo gwa ggwanga libatuddemu na libaleze. Ekyo kissa enkola n'obuweereza bwabwe okubanga bwalunguuba. Namba 2 amagezi ge bajjiramu ne gabasuubiramu babadde kyennyume ku ggo nga kibateekeddwa okukola kyekiriwa is to readdress their minds again ku ndagaano ezo 7 ze tumenye baziyitemu olwaleero balidde ssente bazifunye bakkuse batunuulire Obwakabaka tubulekawo tutya nga bajjajjaffe baasobola mu ndagaano y'Olw'Enda ne batuteerawo kibaga nti Abaganda abaliddawo baatulowoozaako essaawa ya leero y'emyaka 121 okuva endagaano y'Olw'Enda bwe yakolebwa. Kale naffe abaliwo ntulowooza emyaka 121 mu maaso kwaba abaliddawo tubategekera tutya. Ekyo resolution kudde kwetegeeza endagaano ezo okuva mu mwaka 1994 endagaano y'Olw'Enda eya 5 1907 1905 ezo zonna ndagaano ezaakolebwa mu Bwakabaka bw'e Buganda. Kaakati baddemu bazaaze ne mu magezi agazirimu ate tugaviisaamu tutya okuyimirizawo Buganda empya mu Uganda ey'omulembe. Resolution eyo bayite abakenkufu n'abagezi bannamateeka batuule
batunulye tubanja tutya bino central government bidde bive mu mikono gya central government bidde gye tuli eri obwakabaka bw'e Buganda. Abaffe babaganye tuteekewo amakubo agagamba nti ekisanja kino ekiniddako ku mukulembeze alijja bw'ali baateekawo endagaano ng'ajja kuzinoonya kalulu mu Buganda binasangako mukono nti ali bituwa naye ng'endagaano esoma nti mbibawadde nga ekisanja kikituuse mulaba ennaku entuufu ez'okulera nga ziwedde nga teekako omukono nga balaga nga bano endagaano z'abana abafere abawola ensimbi bw'aba akula ensimbi oba owaayo kyapa kyagamba guwandika nti ntunze bw'otalisasula abayagula dda oba onfuna bulungi kale n'abakulembeze bwe tebakisebwana okukolebwa ku Buganda gyetunuulidde resolution eyo esooka nti badde mu ndagaano ezo bwe zize zitambula n'otuuka constitution yaffe ya 1995 Buganda efiiriddwa ki eteekwa kujjamu ki mu magezi simanyi ga bifuba. Number 2 badde batunuulire empisa y'obwakabaka bw'e Buganda n'okwezimba kwaffe mu nnono makuba kutereeze bayambe ku Ssaabasajja Kabaka ebyo ebigootanyi babitereeze badde bayite abekikwatako mu mpisa n'ennono bagezeeko okutunuulira ebintu ebyo okulungamya kw'olulimi kikulu eggwanga erikula era erinaanywera. Ekyokusatu batunuulire ebintu by'omwoyo bino bizze bitambula bitya bakyaba bigootaanyizza teri ayagala kutawanyizibwa lubaale yadde Shaitani masigalidde naye ate ekyo mbaka yatutegeeza nti kaluni bagikuwa era otambula nayo okuvuga nti yensi kale bannannyini myoyo egyo mubamu bate batambule n'ebyabwe. Omuntu ogenze kusoma theology ovuddeyo ne bakutegeeza sookoddeyo ku kika bw'omala n'ogenda n'odda engule bagikutikkira buterevu nti empewo z'ekika kye zaamusiimye. Kale n'okutunda mu Abrahamu bwe yasaba nti emisimu gy'abajjajjange n'empewo z'ekika kyange zintambulireko ng'asaba Katonda ku bajjajja be abaayita. Na kino bwe kifaanagana muleke bannannyini emikolo egyo bagikole gisobole okutambula mu buluŋŋamu bwagyo ate n'ebyo mubyejjemu kubanga ogw'obutuukirivu sigwa mu abali eyo. Oyinza omulaba nga ali awo n'asembayo ng'ate ye mukkiriza asooka. Ekyokulabirako kyekiriwa Kristo bwe baamuleetera omusango gw'okusala ogw'abamalaaya bwe baamuleetera omukyala nga yayenze kwoli namugamba nti Mukama waffe tukigumadde tumukube n'amayinja Kristo n'abategeeza nti ddala ntegedde naye okusalawo kwange okw'obutuukirivu kuno kwalibanga si kwange naye naffe nnaka tusalawo omusango gw'obutuukirivu atakikola nkoyo abaasitula ejjinja lyakuba omukyala oyo mu ngalo gaalemeramu nga buli eyakikola tasobola kwevaamu kugusala era bonna mwenja bagasuulaawo. Kale na bino bwe bifaanagana tubireke ebya Kayisaali bisigale nga bya Kayisaali n'ebya Katonda bisigale nga bya Katonda. Resolution number 4 gyenjagala okubategeeza Buganda ebbanga lyonna tubadde tukozesa magezi na biwandiiko ate olwaliro mulembe gwa Ssaabasajja Kabaka Omutebi gwa buyivu. Kale amagezi ago ate essence tweyambe nnyo obuwangwa bwaffe yewali amagezi ga Buganda n'omusajja Omuganda tweyambe nnyo obulombolombo n'obuwangwa bwaffe mu kutegeera bute bwe tuyimiriddewo amagezi agali mu ebyo tugagatte ku buyivu bwaffe ate mu bukkakkamu tujja sobola okusitula eggwanga Buganda na buli ali ebbali alyagale mbika bye tulina olwali 56 oba oli Ssaabasajja Kabaka aligenda okufa ku Namulondo nga tuwezezza ebika 6 oba n'okusobawo. Kale mu nkola eyo essence y'obuwangwa bwaffe wakyaliwo gaapu y'okutondawo ebika ebirala ate Buganda byali 6 bakuwako ekkomo nti 2.56 mbadde ndabanga agamba kiyinza obutasoboka wirindira ekika ekirigenda okujja wano nga maze okudda mu federal system tuba tugigenzeemu lindira ekika ky'Abannalwanda nti kijja nakyo kisobola okubeera balina obudda mu bulala okujja ku maama waabwe mu Buganda balina kudda maama ne bakuba amavi ate gundi ate bino ntegera ye babuzaabuza n'omwoyo gw'obulyolyomi naye twabatono ku mmeeza ne tukkiriziganya eggwanga eryawamu liteekeddwa kutambula litya awatali mawanga awatali busosoze madiini awatali kulembesa kwa mikwano gitatugasa Buganda gye tunuuliranga maanyi go na buweereza naga nti muleete Dawudi Ochengo oyo atule ku mukono gwa Ssaabasajja Kabaka ogwaddyo olw'obutegeevu abazungu twabakkiriza no mu buweereza bwabwe lwa magezi singa era baagaana twali beekutakuluddeko singa baali bagezaako ssuulo ebyaffe naye weetuli Muhammad na magezi kale mu nkola eyo nsembyayo kano nga kagenda wa Ssebufu Bwango Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri
nti Piriton ebbanga lyonna mwogedde bbanga ddene nti bamukuwa. Akaseera kano konna woba osimukidde tusaba oyambale ebyo ebikwambala era n'okwambala kw'amaanyi go ag'Obwakabaka mu nsako z'entabiro omusanvu zikola embuga ez'Obwakabaka bw'e Buganda n'amaanyi gonna agakuweebwa mu ddamula. Kale mu nkola eyo twakola mu Bwakabaka bw'e Buganda mu kuwanyisiganya kw'ebirowoozo ng'Eriya n'Erisa Eriya bwe yamutegeeza nti muto wange akaseera kange k'okugenda mu ggulu katuuse naye saba. Namugamba nti ekimu eky'ekkumi ku bibyo eby'omu ggulu kibeere kyange. Namugamba nti osabe bibyo eby'omu ggulu sinze ebigabadde mu osabe. Namugamba nti amaanyi agabadde mu ggwe Eriya nsaba Katonda agakyuse gadde mu nze. Namukasukira omunagiro. Bassekabaka bayise nga bajje bakuwa eminagiro egyo ojambala era ogirere. Saba nnyo amaanyi gaabwe nga Ibrahim bwe yasaba bajjajja ab'emabega bamutambuliremu. Naffe tusaba nti omusaba ogwo bakugolokkeremu. Obwakabaka bakuwa Piriton bonna beerebwewo. B'omanyi ne b'otamanyi otunde Obwakabaka ne Namulondo bwetekeddwa okusitulibwa tudde ku noobu oba kusita ku Bwakabaka bw'e Buganda kyatuyitanga ku kaatwe. Ekaatwe kye kitegeeza nti ekintu kya waggulu ekitaliika alinako mbojjanyi. N'Obwakabaka ku kaatwe bwe tunaba tuli situdde ne tutuuka awo oba oli awo amaanyi g'Eriya n'Erisa gali bagakulukukiddemu. Piriton ono n'abali emmengo Buganda abasigadde tusitukiremu okusaba n'okulongoosa Buganda esobole okutambula. Nja kukwagaliza emirembe gya Katonda emirungi lubeerera n'okwagala ate ababiiba abampalana nabo mbatumidde sinza kulekayo nga sibagambye nti mazima ddala wataali mmwe oba oli awo Jakana nadduli saali situse kulabika. Naye amakulu nti tujjemu kyakuyiga okusinga okuteekawo enkaayana n'embojjanyi wakati waffe abalabe tubategeere era tubagambeko mu nsobi nga tussaawo amagezi agayinza okuleeta okuluŋŋama. Katonda bampeera omukisa. Nga bwe tubadde ku kigambo ekyo twebaza okusomesa okuvudde mu ndagaano zonna ne tweyanza nnyo obukulu bwe tutegedde mu Buganda kikyeyina okuba ne kyeyina okukola. Kale nno tukitegedde nti si bugezi bw'amagezi go ga kiyiiya ate siga mu kiraasi nti buyigirize bwe bwali kuyambye nga Katikkiro okuba nti nno oteekerateekera Buganda ey'omu maaso n'eriwo okubanga esukkuluma kuba obusukkulumu bwatuweebwa Katonda eyatuteeka mu masekkati okukumaakuma abatwegasseeko. Ebyo byonna mbitegedde mu vidiyo eno kakati gisaasaanye mu kapeesa ka sharing naawe ayinamu obumulumulu oba n'oyo atusingako ku ntegeera mu bintu bino teekawo komenti yo yisaawo obuwandiike mu bigambo ate atusinga ng'olowooza gwe n'eddoboozi lyalisuse ku lya Jakana ate naawe jangu ku TM Online Television tukuwe omwagaanyo oyogere byoyogera. Nsaba Katonda gwe tusaba ffenna naffe nga Jakana bw'agambye TM agiteeke ku kaatwe oba bwe kiri bwe kityo ateeke ku kaatwe awatali obuyinike bwonna atusuumuse abalabira obuyinike ffenno tubeereyo mu kweyagala nga tubatuusaako anti obulungi bwe bujja bujja nga tumaze okukkaanya olw'okubanga twogerezeganya ebigambo ne mubitegeera ne mubyagala. Yenze Kanka Capital batuusaako ekintu kyaffe kino ekirala ne Honorable Jakana Sulaiman Nadduli mbasiibudde mweraba.